Yongero yimusebu kama katonda Yongero kutuso uliranga yingi demugwe Nge nakwe furu miokwela likita kugenze Nga katonda agendo kora alimugwe Takole la webe Ayingi la mula mugu Wokusiza kuyingiza katonda mugwe Jesus Lord Uliro kubera ugwe
ngabo olira okubeerawo kw'obusungu, ngabo olira okubeerawo kw'okweraliikirira mu gwe. Kati njagala olira okubeerawo kwa Mukama, ng'owulira emirembe emipya, ng'owulira essanyu erijja mu gwe, ng'owulira entiisa ya Katonda empya mu gwe. Jesus Lord, omusiime, omwebaze, omusiime, omwebaze, kubanga ye Katonda omunene. Jesus Lord, yebazibwenga erinnya lya Yesu. Yebazibwenga erinnya lya Yesu. Jesus. Yebazibwenga ulicho. Yebazibwenga. Oh, son,
Mukama yebazwe. Yebazwe Mukama. Njagutegeza ngwe galufuna kubera kwa Mukama Katonda sinza Mukama. Chovola banga tusoko sinza Mukama Katonda. Soke tufuna kubera okwe. Ayingere mbula mubu wafe. Tulokete musabe. Nego tu kila moku saba. Jagala chino, jagala chini, jagala chini. Nengo luso saba bang. Wachimayecho. Mukama yebazwe. Amina. Sima yola abantu abasamize. Abasamize wetu singira wawa. Bote bakole na tabaiza functioning anga rubali tasi. Era basoka na kube mbutu, ne bakube ngoma, ne bakimbe nyimba za rubali. Paka lwajja. Ne bwamala wiki nga tanaja, ne bwamala mwezi. Tabaiza mugamba sebo twagala kino. Bakube mbutu. Paka lwakola ki? Lwaka naka ku muntu. Nagamba atya ayi baba nzizwe. Nzize baba. Bazukulu mwagala ki? Na yefo tukene tusaba banga katonda mutufu taliwo. Era bwabanga lubala aganye okukanga basibako ebyabwe nga bagenda. Nabagamba wange lubala aganye ndowooza waliwo ekimuganye. Amina. Naawe tokkirizanga kusaba katonda ataliwo sooka ofune okubeerawo okwe. Aleluya. Ekisooka okumuleeta ddala bwe butukuvu ng'oli mutukuvu kubanga tajja kutuula waddugala. Ekyokubiri kwe kumusinza. Amina. Mukama yebazwe. Kakati tugenda mu kusiba kwa nnaku ttaano tutandika ku mmande. Era okusiba okwo kukuyamba manyi Katonda ayagala nnyo okukola obutereevu mu ggwe. Wadde oluusi akozesa ffe naye kyasinga okwagala kukola obutereevu mu ggwe. Yehova olaba nti ensonga lwaki tukutuuza wano. Twandi wetu basimbisa layini. Ajja gwe tukola ki? Gwe tusabira. Akuwa omukisa genda. Nawe genda. Naye tumanyi nti Katonda kyasinga okulaba okwagala kwe kulaba ng'omutegeera okusooka. Tayagala mutegeerera muntu. Kati ojja mutegeera ng'akoze obutereevu mu ggwe. Kati mukusiba okwo Katonda akola ebirimu bingi nnyo kubanga oba weewaddeyo n'akola obutereevu. Kati njagalayo obujulizi bw'abantu batonda wajja wano ng'olina ekizibu ky'amaanyi tewali yakusabira naye bwewasomesebwa n'oyigirizibwa ne weesabira ekintu ne kivaawo. Woli amazima genyirifu naye tukyali mu bbanga. Amina. Gawa sabira, we sabira. Kwega manjagala kuzemu amanyi gwa tayagala kusiba. Omanye nti mukusiba Katonda akola. Okusiba kukolagana n'ebintu ebiremeddewo ebizito nga byetaaga excessive power. Amanyi agasuse ku bwomu. Naye nayiga Katonda akolera bakazi mazima. Naye kati njagala ekigambo kimu kimu banasagala story. Katonda wafu na gwayo fena katukame kubana bana abazze kale mujje alina ebigambo ebingi nga mujja kwa kazindalo just two words. Haleluya. Mukama yebazibwa b'oluganda. Nze naajja wano nga naakajja wano nalinyagala nnyo omusumba Toma nsabireko. Haleluya. Ne naabuuza omusumba nangamba genda mu kyaki y'abapya nalina ekizibu nze nga bwe mba ntambula mpulira omwoyo gwange gungamba genda mu binebi ebikure by'amazzi mubiraba genda munywagwa amazzi. Haleluya. Ne mwoyo marara gunga mbagenda mukasasiro gyeme ebivere ebyo birye. Haleluya. Nalina akamaro kurokoka simanyoba nalinyagala kuraruka mu mwoyo. Haleluya. Nebwe najja wano nensomese bwo kusonyowa nalina ensobi nga saasonyowa muganda wange nali mukolera mu yaline edundire ry'enkoko. Haleluya. Ngamba majige nga buli kimu nagenda yo nentandika nempasiza ne mu nkoko ze kwe gamba buli kimu nga nziba maazi ge mupa nnyo nnyo. Haleluya. Ngoba maji
Wabanga majige. Ye naba majige. Atengo limurokole. Nalinga sinaba kurokoka, nalinga nchari muchacho of Uganda. Hallelujah. Kakati eshirara. Nempasize yo mukazi nengamba ngamususa ne munkokoze. Hallelujah. Kate echavamu. Hallelujah. Natansa sura. Kati nembera no busungu ndoze cyo kintu cyangamba nganywe ibizi byo mukasasiro. Kwebwo butasonywa nenyagara ngo kurarukane necha wa family yona necha wajukira yayarali ne sete mu family ya Fezona. Kwegamba nga yabategerera bona bwa gambo no mu mucawe. Hallelujah. Nebanchawa kakati bwenaja wano nensomese bwa nensonywa muganda wange nensonywa bato bange kwegamba kati naona nga tewali kwansa bide noku mukama abawo mukisa nebyo bitono. Hallelujah. Abooluganda Yesu yebazibwe amanya namaweje Grace. Banaye nebaza mukama nze najje mutundwe nga buli mwana omulenzi gwezaala yaafa. Abooluganda gano amaziga gasanyu. Nalina akafiirwa abaana bana mukama yali talina ttima ng'abampa olubuto n'endulera ne lukula nenzaala omwana eyasenga okuwangala yamala wiikisi bbiri omwana n'afa naye nga ndoota maama wange ne mukulu wange gwe nali nzirako abaafa nga baŋŋamba mpa ku mwana omwana ng'afa. Nenzija wano emutundwe nga njagala Pastor Tom nengamba kangezeeko emutundwe nali mulokole naye nga ndi eyo mubannabbi b'obulimba nengamba nze wendaba ku Pastor Tom kirayika nazaala omwana ne baŋŋamba genda mu bapya olunaku olwasooka saabitegeera era saawandiika nengamba nga simulabye baŋŋambye yewali obutuukirivu ngenda kukola ntya ate nga ndi lubuto lwa myezi esatu bannange nasomesebwa nenjiga okulwana olutalo. Abooluganda Yesu nampa omwana omulenzi sikani nengamba mulenzi bannange abooluganda sitani mulimba omwana yali wannaku bbiri ekundi nali breeding okuviira ddala ku kikolo nengenda erubaga ng'omwana aweddemu omusaayi nga breeding boda weeyise nga matondo ga musaayi bannange nalaba Katonda ng'atambula bannaye Katonda wawa n'akola bannaye badokita abakola ku bebi wange bava Mengo erubaga tewali dokita n'omu nga bonna banyuse naye mukama yakozesa abasawo bakuba amasimu tuyina special care webane mujjamu tuya badokita ne bajja ne balongoosa omwana wange bamulongoosa wannaku bbiri bannaye omwana nagwamu omusaayi Yesu agaba omusaayi bannange bannange tewali musaayi rubaga wadde naye nalaba Yesu wajja omusaayi emengo naguleeta erubaga nga sinasasula yadde olwataano naye nga erubaga tebakwatako nga tomaze kusasula deposit ya 20 nze sasasula wadde olwataano bannange omwana wange nadde engulu naawona omwana wuno w'obulenzi mulamu wa wiikisi 3 omwana tafanga banane baza Yesu waawano Yesu yapadde omwana w'obulenzi nga mulamu era muwaayo mu maaso ga mukama. Wali olina abawala bameka? Abawala babiri era nga bwenzaala omuwala abamulamu talwalako paka naye oluzaala omwana w'obulenzi ng'atandika okulwala ekirwadde kyekimu abulidinga kundi bonna bana. Amina. Kale golola emikono gyo tusabire omwana ono kitanga atagwa kama tubongo omwana ono mundagana musaayi gwa Yesu nga tusazaamu endagaano zonna ez'emagombe emyoyo gy'ekika gyonna egibadde gyagala okumutta egibadde gyagala okusaanyaawo abaana abalenzi ekutula tugijjawo ku bulamu bw'omwana ono mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda temulina buyinza ku mwana ono. Omwana ono omwana wa Katonda ajjudde omwoyo omutukuvu olwaleero era entiisa ya Mukama agenda kumwetooloola teri kabi kagenda mutuukako n'akamu. Mukama amukulize mu mpisa ey'obwakatonda era omunyweze. Mukama tugaana endwadde zonna eziva wansi emagombe eziva ku kika obutaddayo musemberera n'omulundi n'ogumu omukono gw'amaanyi gubeere ku bulamu bwe mu linnya lya Yesu. Amiina. Kakati olaba ono yali mupya nakkiriza okwesabira. Buuza munnoyo nti omaze ebbanga kiwona. Haleluya. Abamu
Abamba kiranoga, nzekianzijia mtu ndo msajja talabika, nabuono nyo msajja talabika. Fako msajja. Kastola bo msajja Yesu, ye yetu kira. Jaga langu jemu entari teye ndoseye yokuluwaliza muntu. Omanji mwetu roko kede. Pastor Gundi, Pastor Gundi, wanote waliwo Pastor Gundi, waliwo Pastor Yesu. Abooluganda mukama yebazibwe. Nebaza mukama kubanga nalinga omwami wange mpisa wawo tubeera omuntu lwene nga nze ngamba abusobola nakujjawo babeera mukusaba all the time nga ndi mulokolola ngubadde mulokolo obulamu bwange kuba nalokoka ndi muto naye nga bwe ndaba abalokole bye basaba ekiro bye bakola kye nga nze ngamba nze ndi mulokole ebiwa Botswana tunywa n'omwenge tukola biki mbadde nkolanga ebintu ebyenjawulo nga nyambala empale nkola biki ebintu ebyenjawulo nga byonna bana esimanyi nakubimalayo naye najja wano mu mwezi gwali gwa kusatu I think oba gwa kunawo nenzija natuukira wano mu bakadde nembeera obbanga tono yali overnight ya Friday kyekyakuleeta maama walina ekizibu musumba nalina ebizibu okay nina mbadde no ne ulcers okumala emyaka ena musumba nga buli wendi ekintu kyonna nga nzimba bwe nti olubuto ozimba olubuto ate nga mweyambalira empale omu musumba Ocho mbadde ngambera ngambera nantude no mwami wange ninga buli chemalo kulya ngambera mfuwa fuinga nswala mu bantu mfu musoma ngampulira bintamye ngabana bange buli kasira babera obagamba mami puye ninga mpulira chimpisa bubi ninga chichangala ninga chija ne musumba naiga nyaja waneno ngankunonya nini ngamba bunagenda mubapia ni banjigiza nti okusaba gwo yesabira gwe kenyini gwaona abooluganda kati mpesezo omwezi zidanga mukufuwa sidanga musina sina chempulira nawona ekiti banekyeno mbidiza mukama tensubira nine subi alina binji byagenda okunkolamu agenda kunziza enguru amina mugambe muno nti bw'otosumula ojja kufuira abaana bo Hallelujah. Kakati lukenyera kubulire. Tolinda nga kizibu. Omanya kati Katonda bw'akwagadde nnyo okumunoonya ajja kuleetera ekizibu. Osimba olubuto. Okitegedde? Naye ffe abamanyi okunoonya Mukama tetulinda kizibu. Wakati mu mirembe gy'olina seek God. Ekizibu kigenda okujja kikutakulako butakuzi katono nga kigweri kubanga olina amaanyi. Naye abasinga obungi bw'oba tolina kizibu toyagala kusiiba toyagala kunoonya Mukama Abooluganda Mukama yeebazibwe nze nebaza Mukama yanjigiriza okulwana olutalo mu kifo kino kale okusookera ddala nalina obulwadde obw'omugongo nga gunumira emyaka nga kumi ngomugongo gunnuma sobola kutambula kulwala kinga naye mba sikoze ekintu kyonna nga guba gunnuma nensaba nga tekugenda ne nga Mukama naye kiki naye nebaza Mukama kuyiga okusaba wano nesabira nesaba abasumazi basabira omugongo ne guwona nekira baali bandoga waliwo neibaffe yali mulogo kati yakimala nga ndi mulokole n'ampaana nnyo atukusa ddagala bikiragala abasaba bw'osaba ogwo musango ng'asindika amalogo n'ambusa eddagala nembeera nga lwe ntambula ebigere ebibeera bizimba nga simanyi naye mbandira omutukuvu n'abako kyambikwe ntaka okuyingira mu ttalo nenkuba eddogo mulogo ng'asindika nga nange nsaba ng'asindika nga ne musi y'omwoyo ndoota nga tulwana naye bubi nnyo nemukubanakuba ne lumu nensinziira wano nensaba sala paka omulogo yavaamu na nyumba n'adduka omulala naye mulogo yali ku neibo yamaze emyaka nga 15 oyo naye nga ndoga bubi nnyo ng'atuloga lumu twayombako nga sinaa kuyiga kubana lutalo n'aŋŋamba tojja kunsobola ggwe ojja kundaba tojja kunsobola ne mugamba nze nnyina Yesu njja kusobola tokimanyi Katonda lalogo ojja kulaluka ggwe n'agamba sisobola twali ne mugamba faya nga tuli mu mubiri ne ŋŋamba netuka mu kifo kino pasito munagamba temumanyira mu mubiri ne ŋŋamba kati ngenda kuddamu undercover inakuba eddogo lijja kumpulira nensinziira banaye nensiba nasaba mulogo naye ng'asindika nensaba banaye mulogo yadduka nalekawo ennyumba ye ekyoto nekivuunika ku ttaka kale yasamira nako nababuuka omuliro ekiro ne bakasuka omuliro omulyango gwaffe naye yadduka ennyumba n'agirekawo nga tewali amugobye omulala yali mu mbirizi namusangako nagamba gwe baakumala amaanyi nga bandoga n'oyo ne mugamba tebanamala amaanyi tokimanyinze ndi musumba nagamba hee nyina Yesu yasinga amaanyi asinga abalogo n'agamba wa naye nekuba ekyoto nekivuunika kyali kya mindi tewali mindi
nengamba mino bya mukama anga binyuma kati nenyikiro yamule kumakana njibusize chote chanze ndimbulizi wanjiri mchifo kino doa to doa oyo naye nga ndoga nempyanga chakulaluka mpuli ya maloboozi wese tegane ngamba ine utakaba lalu bichiyo nayenge emisota nga dogolita anise nengamba nengamba katengena kubulira enjiri na manyi gange gonna tengenda kube dogo lija kumpulira nendi emere yange bulungi nenyingira mu dry bane na kube dogo na kube dogo mulogo nasanga nangamba nti oli otene mgamba je ndi wadoza anditya kati ayo zobanda ruse na kubya ne simu abuze nti ndi kuchi nanga tewali buze ndi bulungi onaye ne pone dogolye ne cha dry en je twasibye nalinga nsi ba dry okujima lako bubalutalo nga nzigwa mwa manyi manji ne nafuya pia njaka kusesema nga njaka njaka ndiye mbele ate sagala nene ne baza mkama na saba ne mkama mkama njaka lo mpa manyi gaba tungaba na bane mkama ya mpa manyi mudry no sigala bangako ne tambula kuva mu kibuga mpaka wane mtu ndwe ngambulire enjiri nga nange pulira ndinga atali yenze nje atenu mako ne kito kyo ate kyanyola sasa semaya dene siza ne tendeza mu kifo kino ne keranga ndi bulungi bwe twajimaliza nga sina na kyempulira nyebaza mukama kuri kifo kino mukama yebazo kakati banange ka katusale ko wano katono fwe tujja kuwanga tu abasiga tujja kuwanga tu tuwayo jaba itamu inate ya tagenda kuwaya kubulira kwega ili demanda fwenda tuja kuwa ujulizi nga tuwa yu kubanga time jatu tuitako tuwa nguyeba nange mwasigadeo abaluganda mukama febazibwe nze nebaza mukame ya nsumulu labali bamponga yo elanga bagala angwe daru ani ya kuonga yadi wange yali ya mponga yo babagala angwe daru elanga mchika P7 kwe yakoma nga bakola endagaano eyo bayingira mu ndagaano nti tulina okola ki okomawo kati ne nzijja nga nsoma naye nga nzirayo nzivudde mu kaŋŋambe nvudde mu kyalo ŋŋenze mu kibuga banzizizaayo webato kati ntula P7 mala ŋŋenda mu siniya wano nebiyimuka haleluya sitaani n'ayimusa omuyaga naye nga nsoma sibitegeera ebintu binkubaakuba kati mu senior 3 this very year ne kitaama ne mpuliranga njagala kweta ne mpuliranga obulamu bwekyaye mami ne bamulagira ne bamugamba omwana mutwale mutunde haleluya ne ntuuka wano batutwala wali mu church eyo eyabapya musumba beti ye yali ku katuti haleluya n'abuulira enjiri mu butufu n'ensumululwa nenyimuka n'entandiika okusaba neŋŋamba gwe mukama w'abakama taata gwe wannonda n'enkutula byonna byonna haleluya wenjogerere yali yampongayo kati byakwata baana be nze ndi bulungi nasomye eno taamu n'enjimalako ne fiizi n'alabika ekitiibwa neteno nkizza gyali yesu abaluganda yesu yebazibwe nzize okuweera mukama obujulizi nze najja mu kifo kino mu mwaka gwa 2017 najja nga neekyaye kubanga nze nga ndi mukyala mufumbo naye nga nina omwoyo gwannemerako gwali gwa jjajja wange eyafa naye nga nze bwe muloota nakulya amaka ga abalokole taata wange musumba nga bwe muloota neewaananga aloose mukwano gwange nga mbaga jjajja namulabye era yaze nampa emmere nenkola ntya nga tebaŋŋamba tino kikyamu naye nga luliwe muloota amaka ga ngatulamu myezi esatu myezi ebiri nga nvaayo naye kati nali mmaze omwaka nga kugenda kwera mwaka mulamba kati ne mpulira ebigambo ku mwami wange nenneekyawo abaana ne mbaleka awaka nali njagala kwesula mu kkubo neŋŋamba kati weŋŋera n'abaana fenna tufa kana abaana kambaleke awaka neŋŋenda wa muganda wange kasazawera saawa 10 neva mu tulo neŋŋamba naye nga sinatuuka mutundwe sigenda kwettaka nsoke ŋŋende emutundwe neepeeka ensawo nazimanyi napaka gyeri bigambo kibi wagulira ku mwami we yakola ki kale omwami wange musumba kati nawulira omukyala eyajja n'aŋŋamba mama wange muto naye nga simanyi nti alimu emyoyo yajja n'aŋŋamba feigenda weyogereko mbasumba ogambe omwami wo nti akuwayiza yagambye nti wamubye sente 300 era omwesibako kyokka nga nze gyembeera omwami wange yandabirira
era nga ntera n'okujja ewange naye nga guno omwoyo gwe gunemesaawo kati neetuuka n'ennuma ne ŋŋamba yi omwami wange atuse n'okunzibya ssente nga nze siri mu bbi nga siba yadde olukumi neneekyawo olw'ekyo kyokka kakati bwewajja wano kati bwe najja wano namalawo wiiki nnamba nga njagala abasumba abali eri ebweru abatula n'abantu nange bansabireko ne natumbako abasumba babiri nga tebansabira ne ŋŋamba kati no katonda ndaga nti nsobola okwesabira netandika okwesabira bananga baluganda naava wano ne ŋŋenda balangirira dry ya wiiki nnamba neva mu dry ne ŋŋamba mukama yogera nange yali tayogedde wiiki nnamba olunaku olwo lwennyini we namala dry nensiibulukuka naddamu nenfuna otulo mu ttuntu nendaba ng'omusumba w'omwami wange ankwasa ebisumuluzo agamba ffe tugenda mu njiri genda ewaka ono ajja kusangayo n'abaana ne nkwata ekkubo koolo saasula nga nange ne ŋŋenda ewange naye bwe natuuka ewange nenfuna olubuto kati omwami wange bwe olubuto lwakula amangu ago omusumba byayita mu mwangu otyo olubuto bwe lwakula omwami wange simanyi gye yajja kuyaayaana olubuto lwali lugenda mu myezi mwenda nga baŋŋambye enzaala mu nnaku za mwezi 16 December ye yaŋŋamba njagala ozaale 16 17 nasente zensuubira ntwale ebbaluwa ewammwe enkwanjule ne ŋŋamba nga nze ndimu ŋŋenda nnyo mu kyaki ne ŋŋamba mukama nsaba katonda nkusaba nzaale ng'ennaku ezo zinatuuka sijja kubeera nakaweera ate baleeta ebbaluwa nga simanyi nti katonda bannanga awulira n'ebiba birowoozo bulowoozo nazaala nnaku z'omwezi nga 16 n'aleeta ebbaluwa nga 3 nannyanjula nga 18 n'ankuba embaga nebaza katonda olw'ekyo mukama waffe yeebazibwe nze najja guno omwaka guno nga gwali gutandika naye neebaza mukama andaza ekisa kye neebaza mukama olwa musumba Tom neebaza mukama olw'omwami atera otuula wane naasoma bayibo simumanyi bulungi nnyo linnya naye yanzijira ekiro twali mu kusaba kwa wiiki namba dry ennaku 10 nenyingira mu kusaba nina ebintu bye nali ŋŋamba mukama wabula emabegako nali nasaba mukama ankolere ku bya visa yange nali ŋŋenda mu America nebifa byonna nga buli agezaako okunnyamba bifa naye neebaza mukama olunaku lwe nasembayo okukola medico ne bankebera nga abnormal mbwe ekifuba kyange kiriko obuzibu nenzirayo waka ne ŋŋamba mukama bwe twayingira mu dry ey'ennaku 10 ŋŋamba mukama kati ŋŋenda kukola ntya naye neebaza mukama nsanyusizza bannange twali mu kusaba wano eno ekintu nekinvaamu ekintu nekibula omusajja yali asoma ano bayibo yajja ekiro nanteekako omukono n'ansabira mu rumu yange mwe nali ebintu nebitandika okunfulumamu nga biva mu kugulu nga mbiwulira mu reality biyita mabega wa luggi okuva olwo saddamu owulira buzibu bwonna kitiibwa neteeno nkyebaliza mukama abooluganda mukama yeebazwe neebaza mukama ku lw'ekifo kino nze ndi mukyala munyarwanda nakulira ne rwanda wenkulidde naye najja wano mu uganda nga anoonya kufa kulimba kubi na maama wange yaŋŋanda nemubogolera nemugamba ndeka ŋŋende mfe bajja kunziika baliyo ng'amanyi abatuuka mu uganda bafa babalepinga babadya bwotyo wenali mbiwulira naye nga nanoonya okufa ewaffe nekumbula newoobutwa nebigaana neŋŋaa kaŋŋende mfe mukutuuka eno bannaaye katonda ono nange simutegeera mukutuuka eno ate nendaba obulamu kizibu kikye walina ekyagala okwessa omusajja yankyawa ate nankyawa nenekebeza ne baŋŋamba nina siriimu ate nga simuyina nenjagala kufa ewaffe nga tebategedde nti nina siriimu nalina emyaka gyange 24 nebigaana nenewa obutwa nebigaana newewa amakenda nebigaana kati neŋŋaa kange ne uganda bandye kale mukutuuka eno omukulu wange nayagala kumfumbiza abasajja ate mwoyo wa katonda oli yali ntambulirako naŋŋaana neŋŋaa saagala omusajja nje yagala kufa mu mutima neŋŋaa singa mpulira omusezi nti gyali nja mufumbirwa nfe nebigaana naye kye neebaliza mukama wano mukama yanziriza obulamu abooluganda nali natabukaatabuka nga sibitegeera nga nina emize gyange banaye nga ndi muyombi n'omusajja ndowooza mu kugenda kwenda nayonooneka nze nabireeta
ngambuma omusajja ng'ani n'obusungu ng'ani n'olugamba buli kasasiro yona ng'amuyina kati mu kujja eno Uganda Mukama n'ampa ekisa n'enjiga Oluganda ate n'entegera enjiri ya wano bannange oba nnyinza okwogera ndya bannange abooluganda Mukama yandokola bannange Mukama yansumulula bannange omuntu nawankuba nsigala ng'amusaasira bannange sikyalina obusungu bwagenda bannange nze simanyi nze nakula ewaffe nga bakanda bange tuyomba bazadde bange bayomba ng'ewaffe luyomba olutaggwa naye baaluganda sikyayomba nange kenyini nange neekebera neŋŋamba ya nze ŋŋamiye nga sikyabitegera oba nze nali nali mushizi wizoni nga sibitegera naye Mukama nkozemu omulimu Mukama tandisa okwogera nange ng'omukwano gwe naŋŋamba kyokkola nenkikola banange nange banange Mukama yeebazibwe yeebazibwe Yesu yeebazibwe Kristo munda banange kale tiza Katonda ekitiibwa kati Katonda bw'akola bw'ati otandika okumutegeera omutegeerera ebikolwa bye eby'obulamu bwo bw'akozesa omusumba yekka ojja kutegeera musumba amina ekirala nti omusumba bwa singadde emabega n'agwa naawe bw'oligwa kati ono takyayiza ggwa abo boolira bava mu bulokozi tebanategeera Katonda naye bw'omala okutegeera Katonda naawe ne weetuukira bw'oti toyinza kulowooza ku mulala yenna oba musumba gundi ayogedde kino oba musumba gundi akoze kino eyo totunulayo otunula kwono akoze muggwe omulimu musinze Mukama Katonda omuyusa waggulu tukusinza Yesu tukusinza Yesu tukusinza tukusinza Yesu sinza Yesu tukusinza Yesu tukusinza tukusinza Yesu Yesu tukusinza tukusinza Yesu Yesu Sinza Yesu oh. Tukusinza Yesu Tukusinza Tukusinza Jesus Lord oh. Tukusinza Tukusinza Yesu Yesu Tukusinza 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 Yesu Hosanite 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 Mukama Yesu Lord Jesus Hosanite Hosanite Yesu Hosanite Hosanite Yesu Hosanite Hosanite Jesus Lord Hosanite Hosanite Yesu Hosanite Hosanite Yesu Hosanite Yesu wa muwendo Yesu
Yesu Wamuendo Iwamuendo Yesu Wamuendo Yesu Hallelujah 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 Yesu oh. Hallelujah Hallelujah. Yesu. Oh. Hallelujah. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yi Musa Yesu, Musa Yesu, Musa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yesu. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Hallelujah, Yesu. Mukama Katonda w'ekisa kitange tukugulumiza tukuyimusa waggulu kubanga twongedde okutegeera amaanyi go n'obukulu bwo. Oli Katonda ayonoona emirimu gy'omulabe sitaani. Oli Katonda akola ebinene n'ebyamaanyi n'obulamu bwaffe. Neka kati tweunga choli mukama muita mu kigambo kyo jangu yengere kola mbula mu bwafe watuze bupya tweyongera okutegera mukama muri nyira ya Yesu Kristo amina mukama yebazwe kakati no rwali jagala tuige ko mukisa tusomye nyewe koli mu bajja tuita bakakoli mo gulika sera kakoli mu kwa koli mu ka kati njagala tuyingire ko mukisa gamba ngu twalo lwalero kale donga kugamba buli kyonti buli ekintu kya Katonda kyonna kitambula na kumanya eya sitani teri kumanya kubanga ebibye bibi abikuteeka mu lwampaka naye wa Katonda ayagala nnyo otegeere amazima amazima gakola obulungi haleluya kati njagala nkunyonyola omukisa guno ate osobola okugunyweza ng'ate ogututte Hallelujah. Mukama fe yebaswe. Kakati kyenjagala kutegeera omukisa. What is omukisa? Blessing. Gamba simanyi. Omukisa byebintu ebirungi ebigoberera obulamu bwo obutaviirawo ddala. A flow of good things towards your life. Hallelujah. Nga bigenda nga bw'olaba teri muntu asobola kujjako kikolimo. Okiwulira. Ate n'omukisa teyasobola kukujjako gwenyini gwogejjako era mpulira abantu gundi ankotogera gundi bakotogera babikolimo tosobola kutogera wa mukisa n'omusobola tosobola k'omwogerera ebigambo k'omukole ki yasonga mu maaso mukama yebaziwe olwekyo obutasomesebwa kyobola nti oluusi omukisa ogusuula nga totegedde amina n'otomanya nti kyolina mukisa Hallelujah. Omanyina laba akasitole k'embwa. Embwa yagenda ne bagikuwa ekigumba. Ekitole ky'eggumba kinene kiriko ennyama. Kati nedduka nakyo ng'egenda eka. We yali egenda okuyita waaliwo omwala. Ng'eyita ku lutindo. Amina. Kati bwe yali ayita ku mutindo bweti. Netunayo wansi n'erabayo embwa ginnewaayo eri mu mazzi. Netamanya nti kiri kifaananyi kyange. Hallelujah. Kati nena bembwe endala mu mazzi ng'ekutte ennyama. N'eryoka egamba nti ye ono lwaki akutte ennyama ng'ate lwaki sikimugyako nayo n'embeera n'ebifi bibiri. Hallelujah. Kati kyeva yakola ki? Wambwa amboggolera oliri gwe tennyama. Olwaboggola bw'oti ennyama yagwa mu mazzi. Mukama yebazwe kakati nafu bwetubeera ogenda n'ofuna omukisa sitaayi najje n'akutega akantu katono nnyo naye otomanya nti ky'okutta mukisa n'olw'okuba oggola we hu omukisa ne gugenda munyeenye muna omugaanyi nyweza omukisa gw'ogenda okusomesa olwaleero mukubire mu mugalo Yesu Kristo kakati omukisa byebintu ebirungi nga bigobera obulamu bwaffe ekikolimo byebintu ebibi
emikisemibi obye bintu ebyo ngabigobera obulamu bwo obutavira oddala mukama yebazwe neka kati kyenjagala nkusomese nti oli mwoyo you spiritual being oli mwoyo katona katana kutandika kuwa mukisa gwa mubiri yagala kusoka kuwa mukisa gwa mwoyo kubanga ne satani bwabanga akutadde mu kikolimo ekikolimo kisoka eri mu mwoyo waliwo ekikolimo eky'omwoyo ekikolimo eky'omwoyo kimanyi ng'ennaku okweraliikirira omuyanganze kasooka mbawo sikolanga ki sifunanga ku mirembe ne mugambe kiki ekikolimo kyennyini eky'omwoyo spiritual curse ekikolimo ky'omwoyo nga tolina mirembe tojjudde ennaku ova Rwanda oyagala kwetta onoonya waakufiira omubiri gwali mulamu era nga mukazi munene naye nga munda ekikolimo kyamuyoola mukama yebaziwe kakatino katonda nga tannabakola ki tannabakuwa mukisa guno gwewera yagala kusooka kuwa mukisa ogw'omwoyo gwo njagala nkusomesa kasita onyweza omukisa ogwo ogw'omwoyo kugamba abantu bangi balulunkanira nnyo omukisa ogw'ebweru nga tebamaze okufuna mukisa gwa munda era abantu mu nsi balina omukisa ogw'obweru bangi mu kibuga obalaba balina ebisente byabwe naye tebalina mukisa gwa mwoyo alina ebisente naye asula atunula ennaku yamujjula dda okweraliikirira asanyuka mwana kasanyuse kubanga anywedde ku mwenge okudda yeeka tayeebaka takola ki mwe mwoyo temuliimu ki mukisa naye ffe mukama ayagala kuwa byombi aleluya ayagala kuwa byombi naye oli alina ssente atabuka essaawa yonna n'alwana n'akola ki naye ffe tugenda kufuna byombi aleluya naye nga ayagala kusooka kuwa omukisa waliwo ekitabo ky'abaefeso Ephesians essula esooka olunyolo okusatu abaefeso essula esooka olunyolo okusatu yeebazibwe katonda kitaawe wa mukama waffe yesu kristo eyatuwa buli mukisa gwonna ogw'omwoyo mu bifo eby'omu ggulu mu kristo amina mukubira mu ngalo katonda abafooye eyatuwa omukisa ogw'omwoyo kakati yagala kusooka okunyolera omukisa ogw'omwoyo ate ogunyweze katonda alyoka akuteekeko omukisa gwonna omulala mukama waffe yeebazibwe omukisa ogusooka guludda yongera wansi olinyolo okuna nga bwe yatulondera mu ye ng'ensi tennaba kutondebwa ffe okubeera abatukuvu abatalina kabi mu maaso ge mu kwagala amina are you writing owandiika omukisa gino okubeera omutukuvu oguwandiise gwani atukula gwe eyazaalibwa n'obusungu eyazaalibwa naki wandibadde wafatta wayombanga n'ovuma n'ovuma omulogo mukyala agambye nti netwatika ne mugamba tojja kunsobola ne mugamba faya tojja kunsobola ekyandivuddemu omulogo yandimutemye nejambiya naye kati bwe yajja ono n'atukula n'asobola okuwangula omulogo lwaki nti omukisa ogw'omunda gwamusobosa okukola ekyebweru kubira mugalo katonda waffe mwana wa mukisa munene nnyo gwe okutukula n'ofaanana taatawo amina gamba ayi mukama nzaani gw'otukuza n'akufaanana nga ggwe bwe watukula eyo blessing eyo gikubirako mu ngalo mwana wa okutukula okwo kwekugenda okuyimirako omukisa gwonna amina kwekugenda okuyimira omukisa gwonna gwonna kyenjagala kutegeeza era okuwangalako kwonna kuludde ku butukuvu singa ono yafa dda ono weerwanda singa yateekayo dda yeewa obutwa emirundi emeka katonda namusaasira busaasizi lwaki yeewa obutwa kubanga munda tewaliyo mukisa naye bwe yatukula agenda kuwangaala emyaka mingi nolwekyo leka kubanga ensi abalulukanira bino kati olaba owensi ye bwagenda kubasoba abaganda nga bakola ki kagamba njagala bugagga nga mugamba leeta enkoko nga bakola endagaano emizimu gimuyinkire tegikolera bweru girina kuyingira munda nga giyingira mu bulamu bwe kati ye bwe gimuwa ssente ngalooza amaze mpozza emizimu gino tegikuwa ssente zokka girina okuteekamu okweraliikira n'ennaku n'ebirooto ebibi ojja kuloota bafu nte ziggoba misota bintu bijja kunyigiriza omutwe gukulume ate olina okufa amangu
Stani akugambe mizimu jange njetaga siku wangala na mizimu jange. Waluwa wajetaga vanji gwe. Miaka ana hasatu gwe tano. Kanjiwa mulara. Wachiraga. Ate chidako tugenda funa mugeena. Mukama yebazu. Kakati gwinebu afula nge ugele na kwe ya galira ku. Na nga gamba ati. Ketaka kuroko kaba jaja vapo umukisa. Mubaganti webali wafuna umukisa. Neti wafuna guka. Wafuna kona chi. Nepresa. Nesukari. No kuzimba ebigere ne diabetes ne byonna stani akwa byonna naffe ne wakatonda naffe agenda tuwa byonna tayagala kuwa sente zokka ayagala akuwe n'ebyomuki akuwe obulamu akuwe emirembe akuwe essanyu akuwe okuwangaala ate mugenda mwena muggulu mwongere engalo Yesu Kristo. Hallelujah. Eyatuwa omukisa ogw'okubeera abatukufu ate obuddako. Bwe yatowuledda okumufuukira abaana ku bwa Kristo Yesu. Simanyi obulira omukisa ogw'okubiri. Omukisa ogw'okubiri tokoma kutukula kwokka naye n'ofuuka omwana we. Gamba ayi Mukama. Nsaani abeera omwana wo. Wandyagadde okubeera omwana wa Queen genda yoolabe. Wandi agadde okubeera omwana wa Museveni. Gende nakasero bagaye ndi mwana wa Museveni bakwokya kabina pass. Haleluya. Naye Katonda yabatonda agambye ogenda kubeera mwana wange. Gamba nga nina omukisa. Kakubiri ne bwobanga tonna kiwafunye naye ng'oli mwana wa mugagga kikumalanga. Kubanga omanyanga bumanya. I want you to value this. Kasita ovaluing omukisa guno ogw'omwoyo ogenda kufa ebintu. Mukama yebaziwe. Nga osula mu nyumba y'omugagga naga nti ojja kubeeranga wamu nange wadde tannakuwa lugoye tannakujjulira mmere naye ng'otudde mu nyumba ya mugagga owumula mukubira mugalo Katonda kituta tetuvaluinga kyetulina bw'obeera omwana obeera musika ku bintu bya Katonda Mukama yeebazibwe otyo ate kiddako. Ekitiibwa eky'ekisa kye kiryoke kisenderezebwenga kye yatuwa obuwa mwoyo omwagala. Ekitiibwa eky'ekisa kye ekisa kye ki Katonda n'atandika okukolera ebintu era byonna olw'ekisa kya Katonda asobola okukolera ekintu ky'otosuubirangako. Amina. Gamba ayi Mukama olw'ekisa kye ekingi ndiwo n'obupangisa ne nfuna ennyumba yange. Hene wakatonde wafe ntwali kwejjusa nti singa nasoma singa sasoma si kibi okusoma naye bw'obanga tekikyasoboka kusoma tewejjusa tewejjusa singa saazaalagaana gano singa ndiwala enu wakolerwa kisa ekisa kisobola okufuula ekintu kyonna kyotandifuusa obulamu bwonna. Gamba nkitwala olwaleero. Aleluya. Kakati nno njagala nkusoma ewandiika emikisa gino egy'omwoyo oyongere ogimatira obulungi omukisa wagusookera ddala guli mu zabbuli eyabiri mu omwenda omukisa gw'omwoyo olunya kumi n'olumu. Zabbuli eyabiri mu omwenda olunyole kumi n'olumu. Mukama aliwa amaanyi abantu be. Mukama omukisa gwaliwa abantu be gy'emirembe. Kubira mwangalo omukisa ogwo mwana wange. Omukisa ogusooka twagula byo wali mu Efeso. Oguddako nti Mukama ayagala akuwa amaanyi. Gwe omuntu w'ebunnamwaya gwe ofuna amaanyi agalwanyisa sitaani gwe. Ng'abasajja abagagga sitaani abakubye n'abakubaakuba bonna n'abamalawo. Naye gwe. Gamba ayi Mukama. Nsaani. Akwata ku maanyi go n'ensobola okuba omulabe sitaani. Kuku omukisa gw'amaanyi nnyo ab'ensi ebizibu bimala gatomera nga bwe byagala bw'aloota nga afunye accident tasobola kuba muzimu gwa accident era bw'ajiyingira. Haleluya. Bw'aloota nga omwana we afudde era omwana we bw'afa talina amaanyi gasobola muggyayo emagombe ngaffe amaanyi Katonda gatuwa. Oh Jesus Lord. Bwaloota nga bamugobye ku mubiri era bwe bamugoba
chaina mani gashora kubamu zimu gena mungu wakumulimu kugamba pensi wakwe yombe siza wirele ebintu bimera gaba tomera angayi wagara negwe the Lord is going to energize your spirit katuna genda kwamba zama nyinguomu kisa ugomu weyo kubira mungaro katonda wafe echo kubiri akwambaze emirembe uve mu kikolimo ky'ennaku kubira mungaro Yesu Kristo none kyo tusulanga emikisa gino mwabakyala bafumu genda nembagamba lekera okukola ki okunoonyanga laputop message ku laputop y'omwami ogenda kufiirwa omukisa gw'omulembe gwabwere obadde wano ovudde wano n'emirembe ojjudde emirembe kati laba ogenda opaalukira ku busimu bw'omwami era maama ndabako olaba biki bijja kutabangulira bwereere mukama kyata kuleze kinyuke goberere emirembe agamba nti mufune mukwatenga emirembe mugigobererenga amina tosuulanga mukisa gwa mirembe ebintu ebyo ebinakutabangula bidduke amina kumanga emirembe obulamu bwo bwonna kubanga mukisa gwa maanyi nnyo haleluya mukama waffe yeebazibwe omukisa ogwogulabye omukisa omulala gwe mukisa ogw'okuyingira obwakabaka bwa Katonda guno mbite gwenagendayo mu ggulu ne sente n'engoye n'ennyumba togenda bitwala mu ggulu naye omwoyo gwe gugenda ogenda mu ggulu kati mukama ayagala akwambaza omukisa ogwo ogw'ogenda mu ggulu mukama waffe yeebazibwe waliwo ekitabo ky'okubikkulirwa essula 19 olinyola omusanvu okubikkulirwa essula 19 olinyola omusanvu tusanyuke tujaguze tumuwe ekitiibwa ye kubanga obugole bw'omwana gw'endiga butuuse ne mukazi we yeeteeseteese mukazi we yaani yegwe yekkanisa omwana gw'endiga Yesu Kristo otyo naweebwa okwambala gawuni entukuvu ennungi aha omugole naweebwa okwambala gawuni gamba ngiteekako olwaleero yes kubanga gawuni eno byebikolwa ebyobutuukirivu ebyabatukuvu aleluya sawa zino katonda atwambaza kibulaba nti ne sitaani naye ayambaza ayambaza ki ayambaza abantu baanagira n'omugeena abambazizza obwenzi bungi abambazizza obusungu bungi mubalaba gataliko nfuufu abambaza musajja yakutte eggoonya oyo aba ayambadde kweri onagambye mpozi ng'agisibye emiguwa mukama yeebaze ojja kulira ebikolero bingi kubanga sitaani ayambaza abantu obugwagwa bungi nnyo fe katonda essaawa zino atwambaza tuve we tubadde atwambaza obutuukire amina otyo naŋŋamba nti wandiika nti baweereddwa omukisa abayitiddwa ku mbaga ey'obugole bw'omwana gw'endiga gamba yenze weekubireko mu ngalo mwana wange oweereddwa omukisa mwana wange gwe omuntu gw'omungobe bunnamwaya oyitiddwa ku mbaga ey'omu ggulu my god my god nze nkugamba bwe kiba kulondawo obugagga n'okuyingira eggulu waakiri yavuwala nayo yingira eggulu akikubuulire naye tebyombi katonda ayagala bikuwa naye bw'olaba nga obugagga bwagala kulemesa ggulu omugamba nga mukama nyambula obugagga naye nyingira eggulu kubanga nga bwe nnaakusomesa wano emikisa gw'omubiri guno bw'otausomesebwa kyangu nnyo okuyingiza eggeyeena mukama yeebazibwe kyangu bw'obanga oganye okunyweza omukisa guli ogw'omwoyo kyangu okuyingiza eggeyeena n'okiwalina omukisa kadde mwakagamba kutukawulire lujiriri lwakumeka olw'omwenda naŋŋamba nti wandiika nti baweereddwa omukisa abayitiddwa ku mbaga ey'obugole bw'omwana gw'endiga naŋŋamba nti byebyo ebigambo eby'amazima ebya katonda byebigambo eby'amazima katonda talimba oli mwoyo ogombiire ojja kuvaamu gusigale wano omwoyo ku nsi kuno ayagala kuba omukisa ate ku nkomerero oyitibwe ogende otulemu na Yesu
mirembe gamuliwo ne Yesu Kristo nabana geda mugena mirembe na mirembe na mirembe simwa ka kadde kamu simwa ka bukadde butano na ye forever and ever hallelujah ateze kyentire geyena mukama yebazwe fo abalokola banale mweguru tewa kuteka wana wasokerwa eliyo semba yeri jegu bubu kire nyo eche soka ntiri wala nyo jogenda echo kubiri eri ogenda kusanga yoni obuzimu bwakutula obumenya obera wane mutundo wano no bumenya kokotula kumenya gwomenye mikono gwomenye nyindo gwomenye okuguru abo stand tabazayo mu rutalo kastamenye ko mukono nga mugagwe tula wano haleluya katingon yamenye omuzimu gwakola chi gwali gumujjamu embuto nago kutula nago menya stand nga tula kakati gwe agenda omukola bleeding genda akati nayo yagumenyewe hu nago kuzeyo mukama yebazwe kakati jabisanga yo nga babitutta na yeri mugeyena kabigamba bitya otyo sembera wan ani yankutule nyinde ero jangu ngoita Yesu ngatabanga yo mugeyena chejikola maiko walola byo mujasi nga bamusibide musivilian prison ne bamuteka mu komera ya basivilian ho mukama yebazu ngabadde atokyalinga abantu ebwero ne bamukwata emoteeka mu bantu abo mutawala gwa maayi mugambe muno kutula ngu oyingira eggulu konoosibwa eggulu bwewakutula ojja basanga yeri kubira mukata Yesu Kristo amina soma ne okubikulwa 22 oliyo kubira ebbiri okubikulirwa esula ya 22 soke ya 20 onyira omukaaga okubikulirwa esula ya 2 olunyiriri olw'omukaaga aweereddwa omukisa era ye mutukuvu alina omugabo mu kuzuukira okw'olubereberye damu bulungi aweereddwa omukisa era ye mutukuvu alina omugabo mu kuzuukira okw'olubereberye olina omukisa oweereddwa omukisa kubanga gw'ogenda kuzuukira tojja kusigala magombe yakubira mukale ekigambo ebyobwana wa aba bagaga bwegomba kankuleze ngenda nenda ba kumawulire nga bawaana abagaga abamba batuume amannya g'enguudo banange musajja ono yali wa kabi muyitirivu tebamanyi nti eri bakwokya akabina heno bakuwaana waggulu naye eri bakwokya haleluya afazali neno eno ku nsi ne batakuwaana batya naye ng'oli mu mikono gya Mukama Katonda tugirira ngo bino bibawana bana musajja tujukira musajja ofu yakola binene nyono ya yamba abantu yakola bino na bino wapi heno bakuwana ku nsi eri akabina bakasiriza omuliro naye gwa gavumenti olina omukisa kubanga togenda kubeera ye makombe ogenda kusukira lwaki omwoyo gwo mutukuvu mukubire mu ngalo Katonda waffe mwana kira wansi okufa okw'okubiri tekulina buyinza ku bo okufa okw'okubiri gwe tekulinako buyinza naye banaabeeranga bakabona ba Katonda era ba Kristo era banaafugiranga wamu naye emyaka 10 ogenda kufugira wamu ne Yesu Kristo emyaka 10 ne banaegy emikisa obadde ogimanyi obadde omanyi omukisa ogwo gwa ssente kasita okwata ku mmane nga olina sente abensi baziina sente n'okutusinga naye gina emikisa tebagirina bagenda kuzikira ne sente zaabwe haleluya nessula ya 22 simanyi oba emikisa gino ogiwandiise kubanga ogenda jikira emingo olwaleero ogambe Mukama Katonda nga sinakwata ku mukisa gwebweru nyamba onyambaza emikisa gino tekigasa kubeera bulungi ku nsi kuno nga ngenda mugeena 22 olinya 12
okubikulirwe sunabiri mubiri olinyole kumene biri Revelation Revelation jetulimu Revelation 22 verse 12 nzijamangu nempera yange linange okusasula buli muntu ngomulimu gwewe guli nze Alpha ne Omega oluberebelye omukobezi okusoka n'enkomerero baweredwa omukisa abayoza ebyambalo byabwe balyoke babere n'obuyinza ku mutogo obulamu era balyoke bayingire mu kibuga nga bayita mu miryango kubera mwagalo Yesu Kristo oweredwa omukisa kubanga gwe olina amaanyi agasobola okwoza engoye zo haleluya ono mulokolo ono yabadde wano atugambye yayombanga naye nga tamanyi nti okuyomba kubi tasobola kuwoza ngoye ze ezo nga mulokole naye ali mu ngoye ziddugala naye gwojja wano n'osomesebwa n'oyigirizibwa okwoza engoye zo olina omukisa muyitirivu mukama waffe yeebazibwe yogera katonda waffe engalo mwana wange yogera katonda waffe barokole bangi tebasomeseddwa kigambo kyakwoza ngoye byasanga byayogera byasanga byakola byasanga byakola ki naye gwe olina omukisa nti oweereddwa omusaayi ogenda okwoza engoye zo osobole okutuula wamu ne Katonda emirembe n'emirembe ebweru yeri embwa n'abalogo n'abenzi n'abasi n'abasinza ebifaananyi na buli ayagala nakola obulimba anti obiwulira ffe tugenda kuyingira naye ebweru waliyo okukaaba abalogo ababbi abasezi ng'ogasseeko n'abalimba gundi lekera obulimba mukama waffe yeebaza mayina ali ku lusozi eri nempuliro omwana yali ali mu kusiiba yagamba nsiibye nnaku ssatu yakamalayo ennaku ssatu munne n'amukubira essimu nabuga nja kujja naye nkyali eno bweyogerere nemusembera nemugamba ddala maama gwali mukusiba gwogamba oli bweyogerere emusumba nti nange ali ampitiriddeko nze nandimugambe ntyo gwe oli ku lusozi naye ogamba ndi bweyogerere mukama yeebazibwe weegendeze eno by'olimbalimba ebyo tukyali ku mukisa ogw'omwoyo ojja kugutwala lwampaka nnyo mukama ayagala gukuwa haleluya omukisa omulala gwe gw'okukuuma ekigambo kya Katonda mu 22 bwe tubadde ku bikuba ssuula 22 olunyi lw'omusanvu laba era laba nzija mangu aweereddwa omukisa akwata ebigambo eby'obunnabbi obw'ekitabo kino oweereddwa omukisa ng'okwata ekigambo kya Katonda abasinga obuki boolaba ntiti tusomesa wano abantu ng'amakumi oba 12 oba 13 naye abawa obujulizi ne babaamu nga 5-6 abasinga obungi twagala kukwata kigambo okisula wali wabweru abalala okuyigganyizibwa okweraliikira ne kusuuza ekigambo n'otulaba mukisa amiina yesu era ayogera ku kigambo kino omanye ekigambo kye kikulu obulamu ffe tuyimiridde olwa kigambo kya Katonda singa tekyali kigambo kya Katonda singa twafa dda ekigambo kyekikuwadde obulamu kyekikuwangaziza kyekikuwadde emikisa gyonna gyonna amiina yesu yali abyogeraku Matayo sura 13 Matthew 13 olunyiriri okusatu Matayo esula 13 olunyiriri olwokusatu n'ayogera nabo bingi mu ngero ng'agamba nti laba omusizi yafuluma okusiga bwe yali ng'asiga ensigo endala ne zigwa ku mabbali g'ekkubo ennyonyi ne zijja ne zizirya endala ne zigwa awali enjazi awatali ttaka lingi amangu ago ne zimera kubanga tezaalina ttaka gwanvu enjiba bwe yavaayo ne ziwotookerera kubanga tezaalina mmizi ne zikala endala ne zigwa ku maggwa amaggwa ne gamera ne gazizisa endala ne zigwa ku ttaka eddungi ne zibala emmere endala 10 endala 6 endala 30 gera ku 18 olinyiriri ole 18 kale mmwe muwulire olugero lw'omusizi
buli awulira ekigambo eky'obwakabaka nga takitegedde omubi yajja n'akwakula ekisigiddwa mutima gwe oyo ye yasigibwa ku mabbali g'ekkubo. Kati abantu abasinga obungi walaidde omuwala ono agambye atya nti nagenda mbapya ne basomesa olwasooka sirina kye nategeera era okuba teyalina kye yategeera yaddayo nga bw'ali teyaganyulwa kigambo. Gamba ayi Mukama, ompa okutegeera ekigambo kyo mutima gwange kisobole okunnyamba okusumululwa. Otya ate awaddako n'oyo yasigibwa awali enjazi yo yawulira ekigambo amangu ago n'akikkiriza n'essanyu naye talina mmizi mundamu ye naye alwawo akaseera katono bw'obaawo ennaku n'okuyiganyizibwa olw'ekigambo amangu ago yeesittala. Ye omuntu awulira ekigambo n'akisanyukira wano n'abuuka waggulu n'asitula akatebe okutuuka eka ng'omwami yasuzizza mujjawe gamba ekigambo ne kibuukamu. Ye sitaani alaba ng'ekigambo kigenda kukunyweza n'akutega embeera. Sitaani atiira ddala omuntu ne bw'amutega embeera efaanana ete n'amutega embeera asigaza ekigambo kya Katonda. Amiina. Omukyalo omu yankubire sibunaga kati raba musumba mbadde nva mu kkanisa rabayo n'omusajja wuuno haleluya wuuno ava wa mujja wange n'ebifaananyi bibi bino byonna biri mu motoka n'emeseji ziizino ndi mu motoka ye kati yagenze kunaaba ndi mu motoka ye bibi bino byonna mbiraba haleluya nemubuuza nti ononayo ki nina okugendayo akukuta ki nina okubiraba nemugamba kati ogenda kukola otya nti amusumba ate enjiri ye ekyakola wano wano tekola waawo musumba enjiri ya wano tekola sooka ondekemu ennaku ntono mala okulaga omusajja ono enkola simanyi owulire embeera ezisize ekigambo kifudde gamba ayi Mukama nze ku lwange embeera ne bweneesituka etya nja kusigaza ekigambo kya Katonda mu bulamu bwange nsobole okulaba omukisa kubira mu ngalo Katonda waffe. Kale nno sitaani atiira ddala omuntu atatabanguka n'asigala ng'alisigaza Yesu mundayi ne basinga obungi embeera bwesituka nga naawe zaabuuseeko dda abamu bankubira amasimu nga bakaaba musumba ntabuse ndiki ntabuse embeera yiino esituse nti tobaddeeko mutundu mutundu enaliyo naye nze ntabuse kira wansi n'oyo yasigibwa mu maggwa yo yawulira ekigambo naye okweraliikirira kw'ensi n'obulimba obw'obugagga bizisa ekigambo era tabala. Otyo nawulira ekigambo naye obulimba ebyobugagga n'agenda nakakalukana mu bya ssente kukola emirimu amafuta ne gagenda okweraliikirira kutta ekigambo omukisa gugenda awo oba oyingidde omukisa gwa sitaani ati ekikolimo kya sitaani ekyokulwa emirembe. Amiina. Asemba yagamba atya ye yasigibwa kutaka eddungi oyo awulira ekigambo n'akitegeera oyo ddala ddala abala ebibala omulala kikumi omulala nkaaga omulala amakumi asatu kubira mu ngalo Yesu Kristo. Kale ekigambo kye kigenda okukuwa omukisa abawadde wano obujulizi bonna ekigambo kye baawulira ne bakisabiramu kibawadde omukisa gw'ebweru ne bazaala kubira mu ngalo Yesu Kristo. Nolwekyo ekigambo kya Katonda is a very big blessing mukisa gw'amaanyi nnyo bwe kituula mu bulamu bwo bwe kituula mu mwoyo gwo ogwego mukisa ogw'omwoyo Mukama waffe yeebazibwe. Ekirala kyenjagala nkubuulire nti bw'obanga tolina mukisa gwa mwoyo ogw'ebweru tegugasa ekyo njagala kutegeeza tekigasa kuba ne ssente nga teweebaka tekigasa kuba na ssente nga oliki oli ku maggwa abagagga oyiza obasanga ng'ajjuza kamera waka kwega teyeebaka asula atunula mu madirisa oba banne yatemula nga talina mirembe ato. Amiina. Naye kankulaba mu kitabo kya engero Proverbs
esura kumi oluyiro okubiri engelo esura kumi oluyiro okubiri obugaga obwobubi tebuliko kyebugasa obugaga bwaki obwobubi eh. Tebuliko kyebugasa simanyi obulira ebigambo ebi obugaga obwomubi tebuliko kyebugasa naye obutuukirivu buwonya mu kufa kubira mwagala ebigambo by'obuwarabu obutuukirivu bukuwonya mu kufa obugagga waliwo essente bwe zikoma okukola naye obutuukirivu tebirina we bukoma amiina nolwekyo omukisa ogw'obutuukirivu gukuyamba mu ssaawa embi naye essente ziyinza obutakuyamba mu ssaawa embi nga yasituse ate n'oyongera olunyira omukaaga emikisa giba ku mutego omutuukirivu emikisa gya mukama yagala giteeka ku mutego omutuukirivu simanyi owulira kubira mugala ekigambo ekyo gamba ye mukama sigenda kutuukirira bwereere olwaleero ogenda kunteekako omukisa ogw'omubiri gwetoyinza kwambaza mwana n'omwambaza engoye ennungi enjeru n'omugamba tuula awo sigala awo era okumwambaza obaako gy'omutwala naawe ng'akwambazizza olwaleero tayinza kukuleka otuule butuuza awo you are sanctified what is to be sanctified because oyo mumanyi you are washed justified and sanctified mubuuze muno nti ebikoozi wali omuwuliddeko yesu akunaaza n'omusaayi gwe n'akunaazaamu gasi oli yenna yenna n'akutukuza he purifies you bw'amala okutukuza he sanctifies you n'akwawula nga bweoyawula ebikopo bimaze okwozebwa tobigatta na buli ebitannaba kwozebwa n'obyawula singa wabaawo omugenyi toyinza kujjao bino ebitannaba kwozebwa okwata ku biri ebitukula ebiri mu kabada amiina nolwekyo kugamba bw'otukuzibwa oyawulibwa n'otekebwa wabbali olw'omulimu omulungi katonda gwagenda okukolera obulamu bwo mwongere engalo yesu kristo waffe n'essuula y'ekkumi n'emu era 11 essuula ekkumi n'emu olunyolo okuna engeri essuula ekkumi n'emu olunyolo okuna obugagga tebuliiko kyebugasa ku lunaku olw'obusungu naye obutuukirivu buwonya mu kufa simayewulira obugagga ng'embeera yasituse tebugasa sitaani ng'alumbye tatya ssente akuba n'essente zo zonna naye obutuukirivu bugenda kuwonya kati omukisa ogw'omwoyo gukutaasa ebintu bingi gujja kutaasa mu kufa gujja kutaasa ojja kusobola okuba sitaani gujja kusobola okutwala mu ggulu simanyi owulira gamba ngufuna olwaleero n'olwekyo leka kuyaanira mukisa gw'ebweru nga guno ogw'omunda guganye sooka ofuna ogw'omunda aleluya ekirala nti bw'ofuna omukisa ogw'ebweru nga tonanyweza gwa munda era omukisa ogw'ebweru gujja kusuula olaba abantu nga beewombeeka nga bakyali baavu wange naye olufuna ssente oluusi naffe abaweereza ng'okyali ki ng'okyali muwejjere weewombeeka naye katonda bw'amala okusitula okuuma obuwombeefu kintu kizibu amiina ng'olwotandika kutambula ne briefcase ssatu bwora ezimu ng'ogenda nazo ku mbaga aleluya naye omuntu omaze okusimbibwamu omukisa guli ogw'omwoyo ebibala eby'omwoyo eby'obutukufu kogagga waleka ogule ennyonyi 30 osigala oli wansi ku ttaka genda mu kitabo kyani kugamba abantu abamu bavudde ne mu kkoolo zaabwe mu kuyitibwa kwabwe olw'omukisa mukama akozesezza nnyo n'oyimuka waggulu n'omanyika abantu bonna ne bakumanya n'ogamba nedda wano wendi nteeka okukola ki nteeka okugaziya ku bwongo n'otomanya nti obula mukama waffe yeebazibwe ng'obula tugenza mu kitabo kya kyani eby'omumirembe second chronicles essuula
12 ebyomirembe ekyokubiri Second Chronicles esura 12 olunyo soka ebyomirembe ekyokubiri esura 12 olunyo soka awo latuka obwakabaka bwa Lekobowamu bwe bwanywezebwa n'abanamaanyi kale n'aleka amateeka ga Mukama ne Isirayiri yenna wamu naye kasita yanywezebwa n'abanamaanyi musajja ono yakola bingi nnyo ewa Katonda n'akyusa embeera mu Isirayiri n'akola ebikulu n'alongoosa eyeekaalu bw'omusomako waggulu awo naye kasita yawulira ng'afunye amaanyi n'agaziwa n'atandika okukola ebyavulugu gundi wadde ogagga wadde otya sigala mu kunoonya Mukama Katonda tovanga mu kunoonya Mukama Katonda tovanga mu butukufu bwa Katonda tovanga mu buwombeefu bwa Mukama kubira mugalo Yesu kyekyabaawo awo olwatuuka mwaka ogwokutaano ogwa kabaka Lekobowamu sikaki kabaka w'e Misiri n'atabala Yerusaalemi kubanga basobezza Mukama Stand kasitamala okukola ki okujja mu position ng'alumba akati mugwe nga temukyali maanyi gali omukisa ogw'amaanyi tegukyali mugwe kuba baki kabaka waawa sikasi kabaka w'emisiri kabaka w'emisiri nga tokyasobola mukuba oba iye wabeerawo embeera w'otuuka n'olowooza nti ebintu byekoze byokka nti nebw'onoowungawunga ojja kusigala nga bw'obadde wa kasita obiwungiramu Katonda ngajja w'ekisaaki amina nyweza omukisa guli ogw'omunda kira wansi ng'alina amagaali 12,000 n'abasajja abeebagala embalaasi 16,000 n'abantu abajja naye abava mu Misiri nga tebabalika abalubimu n'abasukiimu n'abaesiyopiya n'amenya ebibuga ebiriko enkomera ebya Yuda najja e Yerusaalemi awo Semaya nabbi najja eri Lekobowamu n'eri abakulu ba Yuda abaali bakuŋŋaanidde Yerusaalemi olwa Sikaki n'abagamba nti bwetyo bwayogera Mukama nti munvuddeko nange kyenvudde mbaleka mu mukono gwa Sisaki gamba Mukama otusaasire totuleka n'olwekyo kyenjagala okutegeeza mwana nti Katonda agenda kugaggawaza eno sizoni yakuyimusa abaana beeno gye tulimu kyokola nti ayagala akusomese engeri gy'ogenda okukuuma okuyimusibwako togezaako n'owungawunga ng'ono omusajja bwe yawunga n'oleka Katonda oli ku kisa kya Katonda tewandituuse Katonda wagenda okutuusa tewandifuuse Katonda kyagenda okufuula n'olwekyo leka kulowooza nti ebintu byekoze byokka n'odda mu kuwunga olwaye nkuwadde kaamula lyotegeere amina kakati omusajja ono yajja n'atwala ebintu byonna byonna ebya zaabu feeza byonna byeyali aguze byonna n'abitwala n'addayo n'ayavuwalanga bwe yali musomewo mumuliraawo yakola ki awo abakulu ba Isirayiri ne kabaka ne beetowaza olwo lwe bajjukira ki okwetowaza nga kiri tuleete kakati ne boogera nti Mukama mutuukirivu awo Mukama bwe yalaba nga beetowazizza ekigambo kya Mukama ne kijja eri Semaya nga kyogera nti beetowazizza siribazikiriza naye n'abawubaako okuwonyezebwa n'obusungu bwange tebulifukibwa ku Yerusaalemi mu mukono gwa Sikusaki era naye bali babaddu be bamanye okuweereza kwange n'okuweereza kw'obwakabaka bw'ensi bwe kufaanana sijja bawaayo ekibuga tebajja kiwamba naye bajja kutwala ebintu byammwe byonna musooke mulabe enjawulo wakati gw'okuweereza nze Katonda n'okuweereza ensi munyeenye muno mugaerekera awo by'oweereza ensi sigaza Katonda ekyaddako ki awo Sisaki kabaka w'emisiri n'atabala Yerusaalemi n'ajjayo obugagga obw'omu nnyumba ya Mukama n'obugagga obw'omu nnyumba ya kabaka byonna n'abitwalira ddala n'ajjayo engabo zonna eza zaabu Sulemaani ze yakola kabaka Lekobowamu n'akola engabo nebolekera byonna bye yali akuŋŋaanyiza ebyobugagga ne babitwala munyenyeze muno nti akookawulidde obwe tubadde tuli
obadono nyamu kama katona mwana gwenga tona fumbidwa na ye katona kuwado mkiso fumbidwa kororo amina musajja ina benzi yebi kula yoka alwa akoma webu na mwaya okuno nyamu kama gamba ganona yoshi orongo obuza wali wola nchao wano serena persona Mwepa sabira elilo na yoru gendo luwavu okuda wano ngamazo kukolebi ani kabaka chiyo yugwa Sisaki ngamazo kuyingi lo ufumbo uchiteke ngakubye vyo na awetuba de ngofuno omukisa nogena no umula nobivu akebi amu kama okoma wano ngebiti bitabangu se ni atika tonda yagala okumebi obugagabu chechi gendo kumebi obugagabu omukisa guli ogwomu ndaguli gamba gwomu zibo kwa malala no kwe panka no kwe raga furuma bulambu wange ayo moyo owobu ombefu nywezo moyo gwange agenda mkuwolwa leo leka kwe ombe kango maze kabaka we bisi ya maze kulumba we ombe ke throughout haleluya kwe gamba katonda anyweze we mugwe ana agenda kwagala kabaka oli ayagala kulumba agenda kusango juda amanyo juddo butukirifu ngo kuba haleluya kan kuongere kabaka omulala mangu tugenda mukisa gombiri tulabe ebyo mirembe kyo kubiri second chronicles esula biri mukaga kwenye okusatu ebyo mirembe ekyokubiri esula ya mirimu omukaga olunyola okusatu Uzziya yali yakamala emyaka 16 bwe yatanula okufuga nafugira emyaka 52 mu Yerusalemi ne nnyina erinnya lye yali Yekiriya owe Yerusalemi nakola ebyo ebyali maaso ga Mukama ebirungi nga byonna bye yali kitaawe Amaziya bye yakola ne yeesimba okunoonya Katonda mu nnaku za Zekkaliya eyalina okutegeera mu kwolesebwa kwa Katonda era ebiro byonna lwe yanoonyanga Mukama Katonda n'amulabyanga omukisa mukubire mwagala omusajja oyo mwana mu biro byonna bye yanoonyanga Mukama Katonda Katonda n'amulabya omukisa kakati yasulirawo obubonero olunyira omusanvu Katonda n'amuyambanga ng'alwana n'abafirisuuti n'abawalabu ababeeranga mu Gilipaali olwokutaano olumaze olwokutaano luwedde otyo olwomusanvu Katonda n'amukola atya Katonda n'amuyambanga ng'alwana n'abafirisuuti n'abawalabu ababeeranga mu Gilipaali n'abemewunimu Abamoni ne bawanga Uzziya ebirabo erinnya lini lyatiikirira n'okutuusa awayingirirwa Misiri naye atiikirira ensi yonna n'emanya kabaka ani ono Uzziya naye atiikirira gamba awo awo tusuulira obubonero kubanga muli obulyayi wa Samuel ogaggawadde haleluya ofunye omwami musiga bulubandi saidi zombi ez'omugaati kugateka tebyokunoonya Mukama bigaswa ennaku zonna ze enoonyanga Mukama Katonda Katonda amuwa ebintu bino kakati olunyiriri olwa 16 naye bwe yafuna amaanyi bwe yafuna amaanyi n'akola atya omutima gwe ne gugulumizibwa gamba yenze bwe yafuna amaanyi naye atiikirira omutima gwe ne gwewanika okiwulira munyenye muno omugaa nti akookawuliraako gundi onosobola okunyweza omukisa gw'omubiri Katonda gwegenda okuwa omutima gwe ne gwewanika n'akola atya n'okukola n'akola ebyobukyamu n'ayonoona Mukama Katonda we kubanga yayingira mu yeekaalu ya Mukama okwotereza obubaani ku kyoto eky'obubaani Azaliya kabona n'ayingira simanyawulira bwe yafuna amaanyi n'okwatirira n'agamba nti ate kakati lwaki n'obubaani sigira obubaani bwali buweebwayo kabona yekka naye akati ne yeetumikiza naye n'agenda akole omulimu ogutali gukwe lwaki kubanga agaziye
wano wetubulira mu abayimbi mwemwemwemwe Katonda kwadde okuyimba okuyimba abantu bakola ki bakwatibwako ate labwa opaaluuka mu birala kubanga okuze gamba omusajja atusomedde ono laba Katonda bwagenda okwambula amafuta mukama yeebazibwe hakati omusajja ono n'apaaluuka mu bintu ebirala agenze okukola ebitali bibye kyekyaddako Azeri ya kabona na ingira nga mufake mabiga. Era wamona yeba kabona ba mukama chinana. Abasajja bazira. Nebaziza Uzziya kabaka. Neba mugama ntisimuli mugo Uzziya. Okoteleza mukama obubani. Wabulagu abakabona. Batabani baloni abaya ulibwa. Okoteza ngo bubani. Famu chigwa kubango yono onye. Sote chini bachachiti wacho. Okuveni mukama Katonda. Awuziya nasunguwala era yalina ekyoterezo mu mukono gwe okwoteza obubaani awo ng'asunguwalidde bakabona ebigenge ne bifubutuka mu kyenyi kye nasunguwala omuntu atuuka wano abatakyagambibwako kankikubulire ne bw'omugamba tayinza kuwulira kubanga amadada gaba gamukutte mangi gwalabanga amukotogera paka lwe banamukuba ekigenge mu kyenyi kubiwulire nasungwala soko demu wali nasungwala Awuziya nasungwala era yalina ekyoteezo mukono gwe okwoteza obubaani nagamba jja kyoteza lwampaka mwe bakabana temune pankirako jja kyoteza lwampaka ekyatako ki awo ngasungwalidde bakabona ebigenge ne bifutuka mu kyenyi kye mu maaso ga bakabona mu nyumba ya mukama ku mabbali g'ekyoto eky'obubaani awo Azaliya kabona omukulu ne bakabona bonna Neba mutunulira era laba ebigenge nga bimukutte mu kyenyi nebanguwa okumusindiikiriza okuvaamu weewaawo ye yennyini n'ayanguwa okuvaamu kubanga mukama amulwaziza Uzziya kabaka n'abamugenge okutuusa ku lunaku kwe yafiira n'abeeranga mu nnyumba eyayawulibwa nga mugenge kubanga yajiwa mu nyumba ya mukama gamba otusaasire obera ebigambye naafiira obwakabaka kubate kabaka agatayinza kubeera mugenge era bamugyako obwakabaka ne bateekawo mutabani we n'ebintu n'abifiirwa lwaki kwetumikiriza amalala gamuyinga gamba gwe omuzimu ogw'amalala fuluma obulamu bwange kati singa ya maintaininga yakuuma obuwombeefu buno teyandikoze bisobwa ebyo awe tukyamira mukama yeebazibwe n'olwekyo ekyo kyagalo kikumi amiina ekyokubiri totunda nga busika bwo kati oli bw'ofuuka omwana wa Katonda n'ofuuka omutukuvu oli musika wa Katonda wadde tonakwata kintu kyonna naye oli musika amiina kakati bw'olaba mu kitabo kya Abebulaniya Hebrews Esura ya kumi na mbili. Olinyo kumi na nya. Abebulaniya esura ya kumi na mbili. Olinyo kumi na nya. Mugoberenge emirembe eri abantu bonna. N'obutukuvu. Awatali obwo tewali aliraba mukama. Nga mutunuulira nnyo walemenga okuba omuntu yenna aweebuuka mu kisa kya Katonda. Ekikolo kyonna eky'okukaawa kiremenga okuloka n'okubeeraliikiriza. Era ne kigwagowaza abangi. Walemenga okubeera omwenzi oba atatya Katonda nga Esau eyatunda obusika bwe olw'akawumbo k'emmere akamu walemenga okubeerawo omwenzi n'akula ebyavulugu n'otunda obusika bwe Esau yali omwana omukulu owaani wa Isaaka Yakobo yali second born amiina kati Esau yali omusika na Yesu yagenda n'ayiga n'alwayo enjala n'emuluma n'asanga nga Yakobo agoyeza akagoyo n'amugamba mpaka agoyo akondyeko enjala enzita n'amugamba nze okuwa akagoyo sooka osayininge wano nti obusika obumpadde bundekedde Esawu n'agamba nti obusika bungasaaki ng'enjala ennuma nsayininze obusika mbukuwadde mpaka akagoyo mukama yeebazibwe n'atwala akagoyo n'afiirwa obusika kyeyagala okutegeeza
akakalenza akakusasulira ennyumba ku kagoyo. Gamba muna atulinye mukagere. Oli musika Katonda alina byakutegekedde. Agenti walimu okubaawo webuka mu kisa, ogenda kuwebuka mu kisa kya Katonda kyabwerere. Katonda alina byakutegekedde ng'omusika. Naye olulukwanira bugoyogoyo obwo, obwo 5,000 bwakusasulira ennyumba 10,000 bugoyo. Era njagala oteekemu kati essimu yo message omugambo otya, Henry ndi mutunde basomesezza oli kagoyo. Amina. Basomesezza oli kagoyo, oyagala kunfiriza busika bwange n'obusente bwobwo obwompikirira obwo. Ebyange nange, ebyange naawe olwaleero bikomye. Sijja kufirwa busika lwa kagoyo gwe. Kubira mungalo Yesu Kristo Bwana wa. Kale n'abaana abawala bangi bafiridde obusika lw'obugoyogoyo obwo. Mulenzi gw'obwo obusente bw'onyaganya gw'obwo bw'oferaafera bugoyo. N'oyisaawo oli, n'omuyisaawo 5,000, n'omuyisaawo 10,000, n'omuyisaawo 1,000. N'okingakinga ebintu obugoyo. Katonda ayagala kuwa ekisa kugaggawaza kutwala mu kusuubula Dubai. Mukama yeebazibwe. Kakaliro sitaani agenda atutega obugoyo buno, tufirwe obusika. Amina. Gamba mbuvaako olwaleero era mbuteera ddala. Era buddayo nakubira essimu wali nga tuvudde mu service, nakubira essimu, "Hello girl, how are you?" Mugambe sogera na bugoyo. Bwakubuuza kagoyo ki maama, ng'omugamba nze nafudde dda omufuta, yogera ndeka. Kubira Yesu waffe mugalo mwana wa. Nolwekyo nywera. Laba mu Isaya 5:1. Olyosooka. Isaya 5:1 olinyo olusooka. Mumpulirize mwe abagoberera obutuukirivu. Gamba yenze. Mwe abagoberera obutuukirivu. Yes. Mwe abanoonya Mukama. Gamba yenze. Ogoberera obutuukirivu ate ng'onoonya Mukama Katonda. Waliwo okutukula naye nga toyagala kunyonya Mukama Katonda. Naye ng'onoonya Mukama, kankubule mukwano gwe toddangayo n'obeera kya kigoowa. Bw'obanga ofunye omulimu, waakiri kendeeza ku nnaku z'obadde ojja mu kifo kino, naye sigala ng'onoonya Mukama, tewali agoba wano naawe. Haleluya. Ogambe nti waakiri najjanga mu night prayer oba najjanga ku nnaku, naye okuddirayo ddala gwe. Omanyi kye njagala nkusomesa kiri bwe kiti nti sitaani bwe tumukuba, obanga bulaba abantu nga balwana n'okuba omuntu ekikonde n'atirika omusaayi n'adduka n'ayingira ennyumba, gwe n'owooza nti agenze kwebaka. Amin. Mpozi ayingidde mu nnyumba kunona na jambiya, kati gwe n'akusanga ng'ovuzinza emikono, bw'atema gwa katwe tekasigalawo. Bw'okuba ng'omusimu gw'obutakola ne gugenda, waliyo omulala ogujja ne jambiya. Okitegeera? Gukusange nga naawe oli alaati. Tuzo nti emisimbo tujikuba jigenda mugenda, jigenda kwe tu regroup, jiddayo kwetegeka buto. Haleluya. Mutunulire agambe muki? Mukolere ki? Mumpulirize mwe abagoberera obutuukirivu. Yes. Mwe abanoonya Mukama. Hey. Mutunulire olwazi lwe mwatemebwako n'obunya bw'obuya bwe mwazimibwamu. Aha. Tunulira Ibulayimu jjajjammwe ne Sale yabazaala. Otunulire olwazi watemebwako Ibulayimu. Yakola atya? Kubanga bwe yali omu yekka ne muyita, ne muwa omukisa ne mwaza. Haleluya. Kati ogwe mukisa gwe tugendako gwa Ibulayimu. Gamba ngutwala olwaleero. Omukisa gwa Ibulayimu gwatambula kutya? Njagala nkulage mangu twangwe speed. Lubereere 12. Agambe mwe abagobera obutuukirivu mutunulire Ibulayimu. Kasita munanywera mu butuukirivu nja kubaaza. I will multiply you. Nga bwe nakola Ibulayimu. 12 olinyo olusooka lubereberye. Lubereberye 12 olinyo olusooka. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti, "Va mu nsi yannyo era wali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo
oyingire mu nsi gye ndikulaga nange ndikufuula eggwanga ettene era nakuwanga omukisa era nakuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa ggwe olaba omukisa gw'omubiri bwe gutandika agenda kutandika n'omukisa gw'embiri ng'akuggyayo ewammwe akuggya mu uniformity eyo oleme kufaanana b'ewammwe gamba nvaayo olwaleero akuggya uniformity mu yewammwe teri asobola kujja mu kufaanagana kw'ewammwe teriyo okuggyako Yesu Kristo amiina n'akuggyayo akuwa omukisa ate ofuukire abantu omukisa kyangu okufuukira abantu ekipali olinaga nti agundo gy'osibule kasooka ojja wano nze nsiraana busiraanya genda gweri naye ajja ojjana kuba n'omukisa ate ogenda kufuukira abantu omukisa osobola okufuukira abaana b'omukisa osobola okufuukira omwami w'omukisa amiina kaakati nange nabawanga omukisa banakusabiranga gwe omukisa n'oyo anakolimiranga namukolimiranga nze otyo ne muggwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa ebika byonna eby'omu nsi gambanga nange mwendi mwe tugenda okuweerwa omukisa gwa Ibulayimu aleluya kakati Ibulayimu ono lwe lwazi kwe tutemerwa kutujja omukisa kyekika ekitukuvu kati Ibulayimu oyo jja mwesomera mu ssuula ey'ekkumi n'ettaano naakola endagaano kwegayidde bwedayiika gisome yakola endagaano katonda n'amugya mu ndagaano zeewaabwe n'amuyingiza mu ndagaano ya katonda covenant of god biseera ebyo nga basala bunyonyi na mbuzi okitegeera mu ssuula ekumi n'omukaaga mu ssuula ekumi n'ettaano n'amanya n'agakyusa n'amugyako erya Abulahamu Abulahamu n'amusuula Ibulayimu kakati ne Sala n'amukyusa erinnya n'amugyako erinnya eryasiraana liri erya Salaayi n'amuyita Saara mukama yeebazibwe kakati mu ssuula y'ekkumi n'omukaaga Ibulayimu teyategeera mukisa katonda gw'amuyitidde n'akola ebyazzonto n'ayenda kwagali gamba nga naye bwe yadde nkola n'anoonya akagoyo akagoyo katono gamusibye omukisa naye katonda n'amukyalira mu ssuula y'ekkumi n'omusanvu n'amugamba atya olubiribiri kumi na musanvu awo Ibulayimu bwe yali yakamala emyaka kyenda mu mwenda mukama n'amulabikira n'amugamba nti nze katonda omuyinza w'ebintu byonna tambuliranga mu maaso gange obeerenga mutuukirivu nange ndiraga n'endagaano yange nze naawe era ndikwaza nnyo kubira mu ngalo Yesu Kristo n'amugamba Ibulayimu nze sikolera mu vulugo oyo gw'olimu ojja kufiirwa omukisa gwa bwereere ojja kubanga muno Esawu bwe yali amiina gwe tambula mu maaso gange oli mutuukirivu omukisa ogwo ogw'omwoyo ogw'obutuukirivu egenda okunyweza guli genda kukwaza nnyo kaimatipulayo era okuva olwo Ibulayimu teyaddayo kukola bya zooto yafa bukadde na bugagga aleluya nolwekyo nyweza omukisa guno ogw'omunda buli lwa oguvaamu ogenda kudda emabega aleluya kaakati nno naffe mu Ibulayimu mwetugwa mwetugenda okusimba omukisa gw'omubiri mu kitabo ky'abagalatiya Galatians esula 3:13 abagalatiya 3:13 Kristo yatunulira mu kikolimo ky'amateeka bwe yafuuka ekikolimo okulwaffe kubanga kyawandiikibwa nti akolimiddwa buli awanikiddwa ku muti omukisa gwa Ibulayimu gulyoke gutuuke eri amawanga mu Kristo Yesu otyo nti akati oli Katonda yamwejjirayo yennyini naye kaakati bwatukwasa Yesu Kristo yasobola otuggyayo mu kikolimo amiina agenda akituggyayo atuyunge ku mukisa gwa Ibulayimu lwe lwazi lwaffe kwe tusimbye mukama waffe yeebazibwe akujja mu kika kyewammwe mu uniformity yewammwe yonna n'akuteekawa emizimu gyewammwe nga tekikyakulinako buyinza omanyi kanki enyagala nkusomese nti ewammwe wewa basamira ebyobugagga bwammwe byonna bikuumibwa muzimu guli gwe musamira etege kati gwe bw'ogaana obugaanya okusamira omuzimu guli gulina okupanishinga ne gujja ne gukola ki ne gwonoona ebintu byo byonna n'oyavuwala kabe kasinga kusuula n'eddalu era awo bwe mulaba abo abamu abagwa eddalu awo
abibaleta baza nyira brokoli nge wawe basamira nemizimu nijibu gamba watocho kastomo kisaguli ogufiro gomu nda nemizimu njiza no kusule daru mukama yebazwe hakati na Yesu Kristo kwa atununula yo atuyunga kumukisagwa Ibrahim mukama yebazwe cheche dako tulioke tuwewe chasubizi wechomo yo oloko kiliza ulioke wewe omoyo aleluya bobea mchikolimo emizimu jiejikoli ili obramu bo bo ingiro omukisa omoyo ya kule embera gama mwemizimu jente nabafu emisota temujja kungoberera mfudde wamwe kati ndi wa Katonda omwoyo mutukuvu yagenda kunkulembera antuse we sandi tuse ampise we sandi sobode kuyita afure che sandi fuse obazo kuwangula mwana wangu bazo kuwangula Olinyiriri olwakumi olwabiri mwomwenda lugamba lutya. Olinyiriri olwabiri mwomwenda. Era mwe bwe muli aba Kristo kale muli zadde lya Ibulayimu era muli basika ng'okusuubiza bwe kwali. Otyo kati bw'obeera bw'ofuuka bw'ofuna Yesu Kristo bw'akujja mu kikolimo n'akujja mu kika kyewammwe akuyingiza ekika kya Ibulayimu kati oli muzzukulu wa Ibulayimu. Aleluya. Era ogenda gaba n'omukisa gwa Ibulayimu gamba ngutwala olwaleero olwekyo Ibulayimu gaba yanyweza obutuukirivu naye obunyweze Isaya kyavudatu gamba nti muwuliremu abanywezezza obutuukirivu mutegeere olwazi kwe mwasimibwa mujja kuweebwa omukisa Ibulayimu yali bw'omu ne mwaza naawe bw'ononyweza obutuukirivu naawe ngenda kukwaza mukama waffe yeebazibwe kakati wandika emikisa gino egy'omubiri mukama gy'agenda okuwa olwaleero okusiraana kukomye lwaleero amina omukisa ogusooka gwe mukisa ogw'okuwonyezebwa omubiri gwe ndwadde ebyawandika tubireke obudde bugenzi omukisa ogw'okuwonyezebwa ki endwadde gamba nkutwala olwaleero endwadde oba yalemerawo etya oba yalemerawo etya Katonda awonyeza omwoyo gwo agenda kuwonya n'omubiri aleluya omukisa ogw'okubiri gwegulwa nga buli kyokola kiraba omukisa agenda kuteeka mu ngalo zo naye ogwokwankulageko mu kitabo eky'amateeka Deuteronomy essuula ya 28 niyo emikisa gino wandigisomye mwana wange kubanga tukyetaaga nnyo bannange somasomako ekimu olunyi olusooka lugamba lutya ekyamateeka essuula 28 olunyi olusooka awo olunaatuukanga bw'ononyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero okubikolanga ng'olwaleero w'ogenda obikola onookolanga otya Mukama Katonda wanaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi otyo n'emikisa gino gyonna ginaakugiranga ginaakutuukangako bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo kama nti twala olwaleero otyo omukisa guluddawa onoobanga n'omukisa mu kibuga onoobanga n'omukisa mu kyalo simanyi owulira ebigambo ebyo mu kibuga ng'edduuka lijjula ebintu mu kibuga gy'okolanga bakkuza enkya n'eggulu ate okutuuka eka ng'okomawo n'akaveera yongera wansi ekibala ky'omubiri gwe kinaabanga n'omukisa ekibala ky'omubiri gwe be baana abaana bo banaabanga n'omukisa Katonda agenda kubwa omukisa abaana b'okululwo aha n'ekibala ky'ettaka lyo n'ekibala ky'ekisibo kyo ezadde ly'ente zo n'abaana b'embuzi zo n'enkoko obutabiika zibadde zirinda gw'ofuna omukisa mwana nga wasiraanye n'enkoko tezibiika okimanyi n'ente tezaala kwegamba sitaani
tasiranya gwewe kabyonna bisiranya kati byonna bibadde birinda gwofuna omukisa olabe ente bwezaala abaana basatu basatu n'ennimiro n'ebolima ennyaanya zikala bukazi naye agaa nti nezadde ly'ennimiro yo agenda gyiwa omukisa kino bayita okufuukira ebintu by'omukisa yongera wansi ekibbo kyo kinabanga n'omukisa n'olutiba lwo olw'okugoyeramu n'okugoyeramu sefuliya tejja kyaddayo okufumba kawunga ka muwogo onoobanga nobadde mukyala njiyiza nkomyewo n'akawunga ka muwogo oho omukazi tayagala kuyiya modula eyo mwana wange muvubuka gwe gakolomye kuva wano n'omukisa omayiiya omukazi wano kadaali tamugaana wano mujja kufumbirwa naye muwaakawunga olunaku olusooka omwongere n'olwokubiri n'olwokusatu oleete kiro nnya oleke omugambe maama nkwagala nnyo agamba atya ndeka nze n'akawungako kanyodde bwadda ndeka omukazi omufumbo yenna yatamu akawunga asobola okkalya ng'ali singo naye tatajja kakulirako ng'ali mu maka gamba munoono yayiga abakazi gwojja omutume ku dduuka nga mufumbo gw'omwami gw'omutume ku dduuka genda oleete akawunga lazima aleeta emino gy'amatooke esatu tayiza kagulayo ku dduuka zino nzikulekedde maama za kyamisana akawunga afukiro tajja kagula mukama yeebazibwe olutiba lw'olugoye lwamu lugenda kuba n'omukisa otyo onoobanga n'omukisa bw'onooyingiranga era onoobanga n'omukisa bw'onoofulumanga mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abakugolokokerakokubiramugala ebigambo ebyo buli mulaba anaakugolokerekangako mujja wa situsa okuloga gamba ngenda kkuba olwaleero gwe bayita omukisa ogw'okuwangula ogenda kuwangula buli mbeera ogenda kuwangula emizimu egibadde gikwesibyeko gamba gw'omukisa ngutwala olwaleero yongera wansi banafulumanga okutabala mu kkubo limu ne badduka nga mu maaso g'omu makubo musanvu kubira mugala ebigambo ebwano aha mukama analagiranga omukisa okuba ku ggwe mu mawanika go ne mu byonna by'oteekako omukono gwo era anaakuweeranga omukisa mu nsi mukama katonda gy'akuwa anaakute ne byonooteekako omukono gwo byonna buli kyokwatako nga kiraba omukisa buli kyokwatako omukisa nga kiraba aha mukama anaakunywezanga okubanga eggwanga ettukuvu eriye era nga bwe yakulayirira mukama anaakunywezanga kwe kusimbibwa mukama ajja kusimba anaakwekoonangako nga yaagwa mukama ng'asazeewo okusimba mu bufumbo toyinza kuvaawo teri akugjawo mukama ng'asazeewo okusimba mu buweereza tosobola kuvaawo ayayayayayayaya mukama ng'asazeewo okusimba ku mulimu akwekonako yaagwa gamba ayi mukama olwaleero neetaaga omukisa ogw'okusimbibwa nkooye okwenjeera okubulwa w'embeera mukama agenda kusimba otyo awo amawanga gonna ag'oku nsi ganaalabanga ng'otuumiddwa erinnya lya mukama ne gakutyanga olabe awo ofuuse omukisa katonda ekikolimo tekyekweka n'omukisa tegwekweka mwana wange aleluya tosobola kwekamu kikolimo naye omukisa nagwo mukama katonda ajja gwolesanga abantu bagambe batya akaana ne bwe kwewayo ewa mukama katonda akasasudde nga kiki nga mukwanjulako ogabidde ekyalo kyonna sukaali katonda atalabika oyo alina kwegulumiza mu ggwe alina kulabikira mu ggwe ate analabika ati agenda kulabikira mu byamagero byagenda okweragira mu ggwe kubanga ne sitaani naye yeeragira mu bugwagwa bwe mu bikolwa bye ebibi toyinza mulaba n'amaaso naye mulabira mu bikolwa bye ebibi katonda waffe tugenda mulabira mu bikolwa ebirungi amiina otyo kkirira wansi
Ena mukama nakugagawa zangolo ebirungi. Mubibala ebyomubiri gwo, n'ebibala ebyensolo, n'ebibala ebyettaka lyo, mu nsi mukama gye yalayirira bajjajjaabo okuwa. Mukama nakuguliranga w'etterekero ly'eddungi, eggulu okugaba enkuba y'ensi yo mu budde bwayo. N'okuwa omukisa omulimu gwonna ogw'omukono gwo. Era onoowolanga amawanga mangi so teweewolenga. Kubira mwakala Yesu Kristo. Ate akalala. Era mukama nakufuulanga omutwe so si mukira. Onoobanga waggulu wokka so si wansi. Mwongere enkalo Yesu Kristo wala. Gwakola mu ofiisi bakumaze ebbanga tebakuza. Obeera ku busaala omuli wa diguli bakuwa 80 amazima genyini naye agambye atya tojja kubeera mukira ogenda kubeera mutwe waggulu omukisa omulala era gwenjagala owandiike gwe mukisa ogw'okuganja gamba ogwo ogenda nagwo olwaleero omukyalo mufumbo ogenda nako era njaga kutegeeza omwami omusanga kati ali mufumbira wata bumonde amina mugenda ganja gulabe aleluya omukisa ogw'amagezi n'okutegeera mukama agenda kuwa amagezi n'okutegeera n'okuyiiya n'okutetenkanya nga tobeera sitaaka to nagwo ogusoma okuva Exodus 3:1 olunyolusooka okuva 3:1 olunyolusooka mukama n'agamba Musa nti laba mpisa erinnya Bezaleeri omwana wa Uli omwana wa Kuuli ow'omu kika kya Yuda era mmujjuzizza omwoyo wa Katonda mu magezi ne mu kutegeera ne mu kumanya na mu buli ngeri ya kukola okulowooza emirimu egy'amagezi okulowooza emirimu gy'amagezi ng'obadde mu kikoli mu sitaani akwata obwongo bwo nga tosobola kuyiiya kantu konna uli tosobola kuyiiya kantu konna ayinza okusibira ku kyalaani okwo nga tosobola kuyiiya na kantu n'obeera ng'otunga ki otunga bulego zaako nkoba obuvudde mu wino naye Katonda asobola okutaggula obwongo n'otandika okuyiiya fashoni z'ebitengi ebya Nigeria ebya Ghana ayayaya amina gamba ayi mukama olw'omukisa gwo ntaggulula obwongo njiga okuyiiya emirimu egy'amagezi mukama agenda kikwasaako olwaleero mukama agenda kuggulirawo enzigi aleluya kiwandiiko ekyo akutuuse w'otandituuse yagenda okubanga kulembera akuggulirewo enzigi ezaggalwawo edda abalala gw'oyitewo omulala goberere engalo zo agenda kuyitawo baggalewo omanyi nagenda mukwano gwange okisaawe ng'atuva ebweru akati baali batandika otukebera olwanda banziragana gwe pasita yitawo kati n'olwo najja ayagala okungoberera namugamba gwe wewe simama apa nze ganatumbuta edda ekyo kyegamba nti gwe woogenda okuyita abalala bajja kubalema mukama yeebazibwe guno gwe mukisa gwe njagala ogende nagwo olwaleero buli muntu yenna ojja genda nagwo aleluya ekibata ekitumisa kyenjagala okwate kwe kubeera nga ogayalira omukisa guli ogw'omwoyo n'olunkanira akagoyo ekyokubiri bwe butanyuza butukuvu bw'ofuna sente n'ofuuka nga Uzziya n'otandika okudevelopinga amalala n'oyagala okukola ebitali bibyo amiina oba n'ova ku Katonda n'otandika okunafuwa ebyo byona obivaako n'onyweza kyeggambye ogenda kuba nga Ibulayimu olwekyo olina okumatiza Katonda olunaku lwaleero nti ogenda kunyweza omukisa gw'emirembe wadde tonakwatako ku mukisa gw'ebweru naye sooka onyweze guli ogw'omunda gamba sijja kugoberera bugoyo
ngira kunyweza omukisa gw'omwoyo kubanga mazo okufanana Katonda ampadde obutukuvu mwongere engalo Katonda waffe. Kale nebikolimo byitugenda okujjako byonna obimanya ebibadde bigoberera ogenda kusaba Katonda abikwambuleko byonna ebikolimo ebyobugumba ebyokuvaamu embuto ebyaki byonna agenda bikujjako bya butawasa bya butafumbirwa bya butafuna mulimu omugambe mukama asumula bintu bino onyingiza omukisa olwaleero gwe yasumula Ibulayimu jangu osumule ate weenenye obutali butuukivu obadde buganya okulaba omukisa gw'omwoyo. Aleluya. Teri n'omwe yazze mu kifo kino tewazze wa butanwa teri aze wano agenda kuddayo nga bw'abadde. Kale mpa ku mukisa nange ogw'essente za TV. Kwata ekiweebwayo kyo, waliwo abazze abaakajja, bangi mutuuse okuwaayo kwawedde dda. Kwata ekiweebwayo kyo okindeetere wano atannawaayo, kimu kya kumi nsigo obweyamo, kiweebwayo kireete. Ayagala ekya TV ne radio, kwata ebbaasa enjeru eyo. Mukwano gwange, waayo nga bw'osobola ng'ate oyagala. Owakatono towangayo ng'onyiize, towangayo nga toyagala. Sanyuka kubanga ogenda kukyusa abantu bangi. Amina. Essimu yaffe mukimanyi bulungi mobile money. Tuweze ku mobile money. Airtel gina. Mobile money MTN eri 0 7 7 2 anamubiri 7 5 2 0 7 7 2 42 74 52 ate Airtel ja kubera 0 7 0 111 98 96 Airtel 0 7 0 emu 98 96 kale no oyinza okutuweereza kwezo. Amina. Oyinza tuweereza kwezo naye kati nkwegayidde bw'oba olina jangu bw'oba tosobodde kusituka sijja kukwaliza osobola zireka ku reception naye tokwasa muntu yenna mukwano gwange ssente zo oyinza obutatuuka either ziweereyo wano mu kyaki oba zireke ku kanisa manya ku reception zeka reception katwanguye mawo kakati benagambye okuwa obujulizi mwangwe wano bokka benagambye abaafise benjagala wano bw'obanga tewafise ng'oli mulala okolimiddwa bw'onojja yeeno njagala abaafise bokka. Abana tulina ne overnight, I mean tulina Saturday abeegayirizi muyitibwa okubaawo ku Saturday tugenda kusula wano abeegayirizi. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amannya gange nze ndagire Gladys. Mukama yeebazibwe. Bamta Gladys. Ekisooka neebaza Mukama nti nze oluyimirira wano eno bulijjo ninamu oba amalala nga nswala okugamba nti ndi mulokole ng'awambuza nkyogera neebuzaabuza nga sikyogera na maanyi najja wano eno nga nnyina omwoyo gw'obutasoma nga buli agala okunyamba okugenda kusoma nga eitha nkyawa oba n'abaakoli bamugamba nankyawa nanteekako obukyayi obwo naye we najja Mukama yansumulula neŋŋenda nenfuna anko muganda wa mami wange yali ali bweru nanyamba nansasulira neera nensoma ekyalaani era nanyamba nekigola nokigola. Ekyokubiri najja ku mande wane eno nga nyina obusungu ku mutima nga bungi
nga nachawa famile yange nga nachawa abantu basaidia mami wange nga nyina enaku kumutima okusinga nga tenyina enaku kumuchala eyaliyazala muganda wange kitafu yatuzala babiri na ye nakula mpulira nyina mukulu wange nga mbera wasenga wange ngomutima gunuma njagala mulabako nga munonya ne mfuno mchala nga muganda oyo mchala mukama ndoza ye yamunga tako ne nampe namba ya mama oyo muganda wange ne netuongera nanga bato mukama nti nze nkwadde namba nti kubasi mwangu ne mulimba ne muganda nonya muganda wange bamuyita Jovial bwati ne bwati na nampe namba ye nenjogera na ye ku simu ku WhatsApp ninga simanyi oba alina mu nsi kinga sibimanyi ora mukama nanyamba ne mpulira ku ddoboozi lye gwe gwali gusoose nali simulabangako obulamu bwange bwonna ng'ateera simuwulirangako ne muwulirako kola olunaku eddoboozi lye nkyalina mu matu gange enamba yambulako ne nkubira maama we nga mubuuza njagala kwogera muganda wange essimu yabula omukyala n'ayomba nze sitolimu tayina muganda we sikumanyi mwesonyiwe nze ekyo kikazi kyantamatombulira eky'omukisa omubi muganda wange namulabako ng'ali mu keesi nga tugenda muziika ne muwulira ne mpulira obusungu ku mutima kw'oyo omukyala ne we twabadde tusaba mukama yantandeka ekisa omukyalo yonna musonyiera ekintu kiŋŋamba ŋŋende mulabe musonyiwe nga mulabyeko kama obwekitiibwa abooluganda mukama waffe yeebazibwe nange neebaza katonda najja mu kifo kino ng'omutima gwange gukaaba nnyo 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 kubanga nze baali bampongayo mu mizimu gy'ekika era nga nina okukaaba nga nkolimira ab'ekika nga buli lwenkaaba omutima gwange nga gukaaba nnyo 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 olw'okuba nti baali bampongayo mu mizimu gy'ekika naye nga nkaaba omutima gwange nga gukaaba nnyo naye neebaza katonda nti nasumuluddwa mu kigambo obusungu nabusumuluddwamu era kati ab'ekika sikyabokolimira wabula nnyongera kubasabira balokoke kitiibwa n'ettendo n'embidiza mukama abooluganda mukama waffe yeebazibwe amannya mpitibwa Angulosa Muhammad nze neebaza katonda wo mu kifo kino kubanga yanjigiriza okulwana olutalo nze najja wano nga eby'ekika nga binzanyirako nga binfuga naye bwe najja wano nesomesebwa n'enjiga okubirwanyisa neebaza mukama katonda nti yandaze nga yabimpanguziza n'ensuula ebyoto byabwe n'eby'ekika n'embikuba era mukama nandaga nti yanzija eno anyingiza ekibuga abaluganda mukama yeebazibwe najja mu kifo kino nga ndi musiraamu omwaka oguwedde naye nendokoka neebaza katonda nti najja wano nga ninaaniyanga mmaze naye emyaka 2 mugumu naye neebaza katonda we najja wano nensaba nensiba dura 3 kama nansumulula kitiibwa n'ettendo mbiddiza mukama abooluganda mukama yeebazibwe nange neebaza mukama nasabira omwana wange omulimu gwali guweddewo naye ekisibo kiri kye twasembayo okusiiba nasabira omwana wange n'afuna omulimu naye ngamba mukama nja muweera obujulizi mukama yeebazibwe abooluganda neebaza mukama eyampadde omulimu nze nali nkola naye nga tebansasula nga ndi lekichara naye nga buli webasasula sente webatuuka kunsasula nga bagamba sente eziweddeyo omanye okubeera lekichara mu univasity ng'olusi bakuwa emitwalo 10 nga ndiko ekikolimo ekyokufiirizibwa naye najja wano nga njagala mukama mpa omulimu omulala mukama n'asooka nkolamu omulimu nga nina amalala nga neeraga nga ndi mujeemu nga nina ebibi byonna by'omanyi naye mukama n'antuzza wano buli we nasabanga nga ndoota nga ndikukola bibuuzo nensooka mpita mu kaseera akazibu mukama n'anjoza bulungi abooluganda juzi nasaba omulimu mu revenue twali bangi nga tutuuka like 1,000 netukola aptitude test abali bakozeko ku aptitude test muzimanyi zibeera nzibu zibeera zakulemesa bulemesa bantu mukama n'ampisa aptitude test eyo netugenda mu orals
mukana mukama nampisawo mu oros ne bampo omulimu omunene mu URA nebaza mukama nyonyonyo era nebaza Katonda ow'emutundwe. Abooluganda mukama yebazibwe. Nze nebaza mukama olw'okusaba kw'ekifo kino. Nina omwoyo ogwali guntambulirako naye nga gujjira mu musota, nga bwe mbeera nebasa endoota musota, bwe mbeera ndyawo nga nina kye ndowooza nga ndaba omusota. Naye nebaza mukama we najja mu kifo kino netandika okusaba, mukama yandaga ekirooto ng'omusota gufuluma mu nnyumba bwe guti gugenda naye ne gumala ne guddamu ate ne guyingira ne gutandika okutambulira waggulu ku mabaati. Naye nebaza mukama nti yandaga oluvannyuma nga ndi gukuba ne ngutta ne gukutukamu ebitundu bibiri. Ne nebaza mukama kubanga yampanguza ekyeyo ekyo. Abooluganda mukama waffe yeebazibwe. Nange nebaza Katonda eyamponyeza amagombe. Nadde mpambiddwa emyoyo gya Freemasonry mu kanisa ezimu ennene wano mu ggwanga. Nakuŋŋaanirayo bukuŋŋaanizi ne bantwala nga sitegedde, bali bantwalidde mu nsi ya mwoyo. Neeraba ntuuse ku nnyanja eyo gye bagenda, naye simanyi gye najja maanyi na buvumu obuyimirira. Eyali afubutuka mu nnyanja ng'agamba nti emisota mugyeyo eminene gye gyanguya ebintu gye gigenda oleeta amangu obugagga. Nenyambukira naye kubanze nali nyimiridde ku rubarama nga mugobanga nangira nga mbagamba bigenda batwara mugenda mukunganya bingi byaki. Otugamba kujjayo bingi naye byaki ebigenda batwara mugenda mugenda kufeera muwedde. Nekira nebaza mukama okuyita mu kwesabira wano. Yamponyeza endwadde ya alaji. Badde ne alaji w'ekiwango okuva mwaka gwa 2012. Naye mu mwezi guno oguwedde gwokka neesabidde n'empona okuyita mu kuyigirizibwa kwa wano. Abooluganda mukama yeebazibwe. Amannya mpitibwa Kityo Vincent Nyinyi. Mbeera wa Kiso. Nebaza mukama eyansumulula mu bintu bya mirundi ng'esatu. Nali munywi wa sigala, nali munywi wa mwenge, nali mwenzi ow'amaanyi nno ddala. Naye ekisa kya mukama bwe najja wano, lunaku lwe nasooka okujja lwali lwakuna, najja mu gwakusatu. Bwe nzija olwokuna nasooka ne mbula motoka ne nsuula eri mu Jomai, simanya mu gundi eri wansi. Ne ninnya ne nkomawo wano ne ŋŋenda eri Mbapya, nayo saamalayo ssaawa ne nvaayo ne nzirayo ewa Kiso. Nampulira sibitegeera bulungi ne nkomawo olwokutaano. Naye olwokutaano bwe naddayo Mbapya ne nsomesebwa bulungi ne njiga okusaba ne nsaba ne nva ku sigala. Sigala taviikako abooluganda era sigala kiba kisa kya Katonda okumuvaako kubanga n'omusawo asobola okuga nti va ku sigala bw'otomuveeko ojja kufa n'osalawo okufa naye nga tomuvuddeeko. Naye mukama Katonda yansumulula ne nva ku sigala ne nva ku mwenge ne nva ku bwenzi. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza mukama. Abooluganda mukama yeebazibwe. Nebaza mukama olw'ekifo kino. Waliwo omuweereza omu eyandagira wano nga mpunze ngenze nga ndina obusungu nga nakyawa ng'omwana wange tatuula ng'omutuuza yeebaka ku magulu bannange ne nkaaba. Naye nebaza Katonda natuuka wano mu kuyigirizibwa kwa wano tewaliwo omuntu eyansabira. Ne nsaba ne nkaabira mukama n'asumula omwana wange n'atuula n'ayavula nga sitanagamba tajja kwavula n'ayavula bulungi kata atandise okuyimirira. Nebaza mukama. N'ekirala nze nalwala ekintu mu lubuto nga kitambula ng'omusota kiva mu lubuto kidda mu mugongo nga bangamba nti simanyi kandida biki. Ne bampa eddagala ne bigaana okuva 2013. Naye nebaza mukama olw'ekifo kino. Nawona mpulira sina nsonga olubuto lwange luli bulungi. Nebaza mukama olw'ekifo kino. Mukama abawe omukisa. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Amannya gange bampita Nakasi Rukia. Nebaza mukama yansumulula mu butaweebwa. Nze nalinga ngaba nnyo era nkyagaba naye nga nze teryampa
era ngolibwa abanyambye nampa atabinnangira nempulira nga ntamiddwa kye bayita okuweebwa ekirala omwami wange yali amaze emyaka ena nga takola ne tusaba n'afuna omulimu naye nga era tayampanga naye tayagalira ddala kumpanga okumpaayo omutwalo mmala namwogerera kinaye omukazi bamuwa ku ssente n'akuwa mu bulumi naye nebaza mukama bwe nezuula neŋŋamba kansabe mu kifo kino nga batuyigiriza era nawo nenyimirira nensaba neŋŋakankutule guno mwoyo ennaku zino nerabidde ennaku z'omwezi naye omwami wange yaŋŋamba walina ekirooto ky'ogenda ebweru oyagala ogenda ebweru ne mugamba ye naŋŋamba ŋŋenda kuwa ssente nenseka leŋa olaba omutwalo muli mu mutima nti olaba n'omutwalo ogukulema naye ompe obukadde nebaza mukama nti yankwasiza ssente ŋŋende nkole ku bya pasipooti ekirala nebaza mukama nti awo nakakasiza nti ddala mukama yansumuludde naŋŋamba bwe bamala bw'omala okola ku bya pasipooti n'ebirala bikoleko mbuulira ssente ezisigadde nzikuwe abooluganda yesu yeebazibwe amannya Salima Mutesi bannange nze nebaza mukama bwe tuva wano lwasa nenakyaki gye nsabiramu eyo nateeti naye wabaddewo neiba nga mu misiri ng'alina abaana be babiri naye nebaza mukama nti yanyambazizza amaanyi omwana we myaka kumi essomero libadde lyamuwongayo ng'agenda kufa omwana nga mulwadde nebamutwala mu malwaliro nga bamutwala mudwaliro nga bagamba nti empaka zebamuwadde tezikola ku bulwadde obwo bamutwala mulino baga nti oli tamanyi kujanjaba naye ngaomwana yeyongera kukolaki yeyongera kulwala myaka kumi ng'omwana takyasobola kutuula ng'aweeka muweeke ng'omwana takyasobola kwogera kyenva mubuuza nti nnyabo tinaye omwana oyo ng'agenda okulwala olina ekirooto kyewalootako nanga omwana yennyini yafuna ekirooto nga mulwadde muyi ali mu kibiina bamubiise bulanketi konza ate ggwe tinze naloota ekirooto nga emmese ssatu zifiiridde emitwete w'obuliri bwaffe konza emmese ssatu mu nyumba musulamu bantu bameka nti nze n'abaanange babiri fe abantu abasatu nti ate ekirala kyewazzeko okuloota tinaloose ekirooto ng'omuntu aŋŋamba nti mufulume mu nyumba bagipangisizza konza ennyumba bwe bulamu bw'omwana w'omwana agenda kufa ne ntandika okusabira omwana bwe nasabidde omwana ne mpulira omwana nga mu nsi y'omwoyo ng'ayogera nga bali ku ssomero mukama nandagaa omwana ali ku ssomero naye omwana ng'ayogera ng'amaanyi matero nga gaa nti anti ffe tugenda mu kidiba ekyo ku ssomero ngaaliwo ekidiba ky'amazima kyafu nnyo nga bwe babuuka bwe bagwa mu kidiba nti tugenda mu kidiba ekyo ne tujjayo ssente ne tuleeta bazadde baffe kyenva mubuuza maama w'omwana nti omwana oyo yali ajjeko ku ssomero essente n'akuleetera naŋŋaa nti omwana yalonda omutwalo gumu n'aguleeta ne tukozesaako awaka ne tugulako n'ebitabo konza ekigenda okumalawo obulamu bw'omwana we ne mugambuulira nnyini ssomero n'amubula tusooka twenenyeza nnyini ssomero ne tumwenenyeza nenenyeza maama w'omwana nenkuba emizimu nebaza mukama nti omwana ayita situka bwagenda okukya ku makya ng'omwana atambula n'asaana amayo essente n'agenda ku dduuka n'agula yugati naye nga essomero ku mmande baziika omusomesa bwakya mufu nebaza ekitiibwa nateena mbitiza mukama kale no ojja mu kifo kino tukuyigiriza okwesabira ate n'oyiga n'okusabira abantu abalala ate n'oyiga olutalo ate n'oyiga n'okuweereza mukama katonda awo katonda n'akwesigira ddala nti oliwe amina banange olukuŋŋaana lw'abaana abasiniya tulongeddeyo kubanga bangi tebalinawummula aba ofiisa dde egenda kuba ya 23 bagenda okuwummula amina olwekyo tugendee tujja kubeera nga nnaku z'omwezi 7 ogujja nga 7 wetugenda okubeera wano luliba lwa sande nga 7 I don't know nga mukaaga nga 7 lulibaga lwa mukaaga abaana ba siniya paka university tujja biranga ne ku radio tulukyusizza naye lwa sande nga 25 abato tugenda basigala nga tubasabira bo nga 25 abaana babeere mubaleete ne wiiki jja tujja kusongera babuulira aleluya kati oba waliyo ayagala okulokoka jangu eno ku kituuti tambula ojje ku kituuti ng'oyagala okulokoka tambula ojje olokoke tukusabire
tambula ngoje abasigadde tuyimirire. Stand up on your feet please. Gamba nfuluma n'omukisa olwaleero. Kale ebira ku bigere ebyo yangu amangu yangu amangu. Hallelujah. Kale kansabe buli muntu oyimire ku bigere ebyo akateba ko kapange. Kateke mukano kako. Gwajo krokoka. Jangu tamburo yambukeno waguru. Panga akateba ko mangu. Bambi nkwegayiri da today milira akatebe tukapange. Ya. Kare imuse mikono jo tutandike kusinza mukama Katonda oruomo kisogo. Imirira kubigere ibyo buseki no mukatonda tumusemo ekitibwa era tumusinze nawe mukwano gwanga ari wabweru. Tamburo jorokoke. Ogo gwe mukisa gwe nyino gusokera dara. Tukusinza tukwebaza Katonda mwesugo wekisa oruwo burungi bwono kusasira ko rwamanyi gwa manji. Owebwe ekitiibwa era ogurumizi bwotenderezi bw'essuubi lya femanyi gafi. Katonda atagwawo era ataremererwa omuyinsu ebintu byonna empologoma ya Yuda. Oli Katonda ddala omwesigwa ow'ekisa omusaasizi omurokozi era omuwonya. Ojjudde ekisa n'okusaasira oli ssuubi lyabona era kiddukiro kyaffe. Teryakufaanana ku nsi osukulumye tukuwa ekitiibwa. Mu kifo kino tugamba nti gwe weka asanidde, tigwe weka ali waggulu wa buli mbeera, gwe weka atalekerera bantu bo. Kyetuva tugulumeza nga tetutunuulira mbeera mwe tuyita, nga tetutunuulira bizibu bye tulina, nga tugamba oli Katonda ddala era ojjudde ekisa n'okusaasira. Oli wa buyinza era oli wa kitiibwa, oli mpologoma ya Yuda, oli kabaka wa bakabaka omwesigwa, oli wa ntiisa era oli wa maanyi, oli wa njawulo. Owebwe ekitiibwa era ogulumizi bwotenderezibwe. Olw'obukulu bwona maanyi go ssuubi lyaffe maanyi gaffe mukwano gwaffe. Hulira mundayo nga osobola kwebaza Katonda. Mwebaze, mwebaze omusinzi, omusukulumye buli mbeera. Buli lw'osinza Katonda atuuka gy'oli. Buli lw'ogulumiza Katonda atuuka gy'oli. Buli lw'omusukulumye embeera zonna z'obadde olayitamu, ne sitaani akujeemulukukira ategeera kiwakirizo okitegeera. Owebwe ekitiibwa taata tukwebaza. Si lwa bikulu by'okoze. Tukusinza kubanga oli Katonda waffe. Tukusukulumya buli mbeera kubanga teryakufaanana. Tubazebazeemu ne tunoonya anaakwenkana taliiyo, anaakufaanana taliiwo. Tenderezebwa, gulumizibwa, yimusibwa, sinzibwa. Porogoma ya Yuda omuyinza w'ebintu byonna omwana wa Katonda abeera omulamu ennaku zonna. Olw'obulungi bwo n'okusaasira kwo olw'amaanyi gw'amangi, olw'emirembe gyonna essanyu. Kiddukiro kya bonna mukwano gwaffe gwe mpologoma ya Yuda omununuzi. Oli mulungi ddala, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa. Taata nkwebaza teryakufaanana, teryakwenkana. Kwebaza olw'ekigambo ky'oyogedde nange. Kwebaza kubanga oli nange. Kwebaza gwe atalekerera babo. Oli ssuubi lyange, ekiddukiro kya bonna mukwano gwange. Oli waggulu wa buli mbeera. Owebwe ekitiibwa, otenderezebwe. Eyo yonna gy'oli waggulu, yonna gy'oyimiridde, yonna gy'oli. Gwali ku rediyo, gwali ku tivi, wonna w'oli wulira nga weebaza Katonda. Ali mitala w'amayanja nga toli wano mu Uganda naye ng'oli naffe ku rediyo, oli naffe ku Facebook, igedebozeshegeti ku intano tivi mahagada bazasakata. Owebwe ekitiibwa, kiddukiro kya bonna, ssuubi lyaffe, maanyi gaffe. Wulira munda ayo wulira ng'ogugumuka kubanga buli lwetandika kwebaza Katonda, buli lwetandika omusinza tuweebwa maanyi agakutula enjegere, agatujja mu busibe, agatufulumye kumera, agatujja mu bulwadde, agatujja mu buwampi omulabe gye yatuwambira. Abange sitaani aswara ng'osinza Katonda, naddala nga waliwo embeera mw'oyitamo n'osigala ng'osinza Katonda, naddala nga waliwo endwadde ekulemeddeko sitaani yagikuteekako n'alaba nga weebaza Katonda. Abange nga tokompleni, nga tokaaba. Abange sitaani akutya era abeera wala naawe ategeera nti gw'osinza omutegeera mazashakata.
takera takeri wawara bikirebi ntabi chusa abangi sika tonda wanana abantubi sika tonda susura soya korela kwa basoma nareka batasoma soya yagara batasoma na yagara amagaza shaka tandiririririri rigeti puzi shigeti ndiririri abange nze nimbira gwenu mkono gwange nsobra guwa nikawaguro ningambo guru mideyo juri tata kubanga nchimanyo tura mugurunori nyakunsi tata chitangi utura mtendo diaba tukufu tata ababa kusinza bakusinze moyo ne mazima nimi mga ejita inabukusa nimi time ejita busa busa tata kubanga darajuri muguro ogambanti awatari kukiriza tewari kusimiwa vudi ajeri katonda chimugwani doko kiriza tikatonda ye mugabi we mpera ediaba bamunonya Hebrews chapter number 11 verse 6 daradaruri katonda vye wayogera tobiria obitukiriza ohimirira mu kigambo cyo kitukiriza okirabirira ne kibaho kubanga ruberebere wariwo kigambo kigambo naba katonda awatari kigambo tewari cyakoriba daradara wagurumize kigambo cyo kusinga erinya ryo ojurure nsozi no kumane zitamanya ozuki zabafa Lazaro yamare na kunyamontana yavayo Yesu yamare na kusatu yajivayo omwana wa Yairo yali afute tata yafuko omuramo chiche chikurima ovoyogera mu Jeremiah chapter number 32 verses 27 tinze ndikatonda wavo nabayino mubiri wariwe mpera yo nenema tewariwe mpere kurema omukisa goga bateguri ko buyinike eri emikisa jojigwa kumitwe jabatokirivo magada baza sakata rapapapapapa tata ndi wa mukiso kuraba nga njogera kuri nyaryo rwa rero kankurire murokore rapapapapa abange kampurire dobozi ryo bagaza sakata from glory to glory tuva manyi nga tudamanya imusa mikono jeri katondo mugambe titarori katonda kati manyi kati ntegede era mpulira era ndi wanjalo ngambia mikono jo waguru yona jori abange imira kubigerebyo wanika mikono jo mugambo orikatonda atura mugura orikatonda seteze nsosi ya yamba dobuta fatura mubuta gwa orimporogoma ya yudo urugume mzimu ne jidu ke misamba ne jigenda ebyangu atanebita ziyeri kone zigwa abange zichota nine zauruamo abange hey nyanje myufu ni ya ula rimaka da papapa wari waguro buri rwoyogera batayimoni bagenda buri rwoyogera edobozi dio abango ryogera ko muzapuri te dobozi dio yaure ni mezomuriro edobozi dio rimenye mivure jare panone edobozi dio byayogera ko nguru ko mazi ne kakano yogera tatanga nkusinza yogera sikurira imusa dobozi dio murokore imusa dobozi dio mana gatondo urira burundi ba mukama urira dobozi dio dama amanyi gumamo don't lose hope never give up praise the lord rimahagata papa papa yoyo iyo yabikora atucharira bifanga te tunasaba atuwa amanyi okusaba yesu rwomusayo gwaika teyagaba bikorimo yagaba omukisa Genesis chapter number 1 verse 26 and 27 yes nagamba katukora omuntu omungeri yaffe mukifaananyi kyaffe mukufaana kwa katonda mwe yatondera mukifaananyi ki abange natonda omukazi n'omusajja n'abawa omukisa nagamba mugende muzaale mwale mujure ensi mugirye Rimahagata papa rapa papa papa ramagata papa abanga tugambye mu kitabo Ephesians chapter number 1 verse 3 tiyebazibwe kitabo mukama first Christo ayatuwa buri mukisajo namu febyo mugoro abange mu sayo mu to blessing teyatuwa bikoni mo teyatuwa nwade teyatuwa bipari apana ya tuwa mkisa orwari ero tunda yone mkisa jafeje towe imba ri he rima gada baza sakata
abange fefe kabogera katonda ensoro zidya nezinywa nezebaka nazo nebazidya na yefe tusinza katonda netuwangara kunsuno mukisa ate netugenda muguru lwaki tomusinza nomwebaza lwaki tomusukurumya owebwe kitibwa Rimaha katapaha Rabababababa Imusa dobozi yoda chikapirikati Yogera na waguru Poku atampara Yogera na waguru Iyogera Iyogera kumukama Iyogera kumasia Abange yogera katonda Ramaha Rabaha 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 Kumanga mamu sababa wa Ya besi ya musaba Ayayayaya First Quran call Chapter 4 Verses 9 Nagamba singo Opere de darumu kiswa Lugazi ya ezaro zange Katonda namu angabe ya saba Ramakata Baba Sakata Ramakata Baba Sakata Rabababa Yambara Rujibama Yambara Manigaga Donda Tabu Sabusa Complaining, Murabengawari, Sama Chitiba, Mokiri Samo. Yamagata Baba Shikata, Orimurojitat, Orim Progomaya, you do the Musasusi, Karin Kusaboka Kanewansa, Kubango Muksobo, Moyotubate Tubina. Irabanje mufe tubade tuyayanira mukisa gwa mubiri ngo yagara kufumbirwa no fumbirwa yena kupiri no genda ngo yagara kuzara abana no bazara ne banywe njaga ne bakutama abange abange ngo yagara omurimo ogunonya ngo guita karimone chifuke chirimo na yurwa rero tugena no mukiso gomoyo ogugenda koro mukiso gomubiri ata chitangi akangezi karero tegerede dara unako rwa rero netuchimikurirwa netuchimanya netuchitegera chichiche twetanga twetaga omukisa na inga gwa moyo tata tubadete tuguina atenga tuyayanira omukisa tata chitangi ogomo biri mukama ninga munda mufi tetusobora kwebwa mukisa gona orwobuka orwokuyomba orwokwetama orwokwechawa ebintu nga tubikora mukama nga twagara baturabi nga twagara tubeho na yetu tegete omuwereza nga ayogera abadabura ngambya ayimiride kwega yide fukamira ko wanseda chike sitari nyinji tofayo ya dewaro tides abange kakana magata baba bible tugambye betwaziza sichababonereza kakana wetwaze kabaka maramba basarawo ne betwaza amalala abango kwe ebigenderwa byomubiri byari bibacayisuza katonda na yebwe betwaza engeremwe raganti wetwaziza kwe kufukamira wansawo ne wenenya no mugamba mukama tata Vyemba denjayani rasibyo batemo Wagamba mchitabo cha Yeremia Nesura kumina tano kumina mwenda Tiborida ndikuza Nodyo koimira maso gangi Vodi ya urebyo mwendo omunji Okubija mwebi evitagasa Tata mbade sauranga Omkiso gomo vili tata nogo omoyo Chiriwe chino kusoka Erambade sibiriko Atenga sibifako Na yorwari ronenenya Sasira, sasira subidi yange, sasira mani gange, sasira mukwano gwange chidukiro chabona, okufira dara kumirembe chaba njajange tata, emirembe ene mabega, tubade tunona mukama tata, erange mikisa, tata jetunonya, tabaka akabaka tata chamubiri, gatutabanto, gatunona mukama, gatukore bitasana, orware ronchitegedi, eranchibikurirwa, chemvane nenya, emporogoma ya yuta, katondo wegura, katondo mesigwa, rabankabirira, Savon Sassi, Avon Sonyui, Onazem Kamo Moyo Gwangi, Ogujude Komovi, Ogujude Gwenako, Sina Mirimbi, Sina Sanyumunda Muse Tata, Zigwa Omokamangenda, Amazimama Tufa, Neva Sababi Bayagara, Naviba Wane, Neva Funoku Gwamo Mondayawi, Enemesa Venezikoga,
babifuna lwa kwegomba kwange baibega nti musaba bine mutawibwa mu kitabo kya Yakobo mulyoke mu bikoso kwegomba kwaffe tato kwegomba kwaffe mbadde nchagale motoka enene tata imukama modo 2019 nga njagala kubaganya b'okukyalwa abansekereranga mbadde njagala mbakubaganye mbadde nchagala mbadurire mbawandurire dusulo ebyo tobyagala oyagala ompa omukisa ogw'obukakama obuwombeefu mukama naye ekyo mbadde sikiraba nga kikulo era kyofuraba mbadde nsiiba wano emisana n'ekiro naye ng'essaala ze nsaba teziri mu kwagalako ayi mukama katonda tata ekyo nkitegedde mbadde sinakimanya mbadde sinakibikulirwa nenga Dawudi bwe yasaba tanayinza okebera ebyonoono bye n'agamba onongoose mu b'ebikisirwa ekyo kibadde munda mu nze nga kye kyama kyange era nga kye kigendererwa kyange nga waliobe njagala kubisapote nga waliobe njagala kubaganya that's why mukama obadde tombulesinga mukama bye mbadde noonyanga sibiraba olwaleero ntegedde obukwakulizo bwo mukama amateeka n'obukwakulizo bigobererwa tata kabaka wabakabaka omwesigwa owekisa owentiisa kubanga ogamba ti bwe munamunoonya bwe tunakunoonya n'emitima gyaffe ne tukwekenenya tata tunakulabanga era n'otugyayo gye twakwekebwa n'otuwa omukisa naye olwaleero omukisa sibadde nako kweneetaaga mukama omukisa ogw'omwoyo ogw'obutuukirivu n'obutukufu tata kubanga ogamba ti mu kutuukirira munoyimanga okunywezebwa onoobanga wala n'okujogebwa mbadde ndi onandofu olwaleero nfunayo emitwalo etaano enkya ninfunayo bbiri luli ninfunayo emitwalo ataano naye mukama tata nga sobola kunyweza naye mukama engeri gye nsobola kunyweza ekyo kyempeererwa tegedde mukama enzigeri gye nsobola kuva ku ddaala erimu ningenda ku ddala kwekakkana kubanga kaana yagamba mu 1 Samweri chapter 1 n'agamba tata mukama neyeenenye ebibi bye byonna ng'afukumura ebyali mutima gwe essuula ey'okubiri 1 Samweri chapter 2 agamba nti mukama ayimusa okujja mu nfunfu n'atuuza n'abalangira yali mugumba n'azaala yali akengentererwa yali talina mirembe ayi mukama tata kabaka kabaka kasita asooka n'anoonya omukisa ogw'omwoyo yagufuna mukama nange gwe nzize nga nnoonya nange gwe neetaaga tata awatali ogwo mukama tegedde simalawo sinakindi omukisa ogw'omwoyo gwe guntwala muguro ate nga wano tuli mu lugendo twajja bwerere tuddayo bwerere newankubadde twesigisa ebintu n'otuwa obugaga mukama n'otuwa ekitiibwa n'otuwa obuweereza obw'amaanyi naye tuyitako obuyisi naye mbadde nnemedde ku ebyo tata byengenda okuleka wano ate omukisa gwe ngenda nago okubeera omwana wa katonda okugenda muguru tata ng'ebikolwa byange genda nabyo bibadde bifubyo mukabirire mukabire gw'abadde avuma abantu ayisa abantu obubi ebibyo toyagala bikwatako abanga abantu obawarana abantu obeegorera olw'ebyo by'oyina mukama katonda tata ekyo kinsaasire onsonyiri ddala onaalise ddala ontukuze onnongoose olwaleero nkwatagane n'omutindo tata nyimirire mu maaso go nga sirina kye ntya mukama olw'omubiri guno nagwo gunafuwa okwegomba tata mukama amalala n'obulimba tata mbadde mulimba tata mbadde mulimba tata mbadde mukuusa mbadde ndi double minded mukama nyimirira wano nawali nga ntayise eno neeri olwaleero ekyo mukama nkyeyambura ekyo ekikolwa ekyokubeera mukama w'emema ebbiri ekyobutatuukirira mu katonda ekyobutatya katonda obutamanya katonda obutaagala katonda okwefaako nzeka okwagala okwekusa ayi mukama tata obutayagala mulala mukama ebyo tobyagala gwe watwagala mukama mu byonoono byaffe n'owaayo omwana w'omu ye Yesu Kristo tata n'akomererwa ku lwange naye mbadde nyambadde empiiga mbadde nyambadde ekiruyi olwabo mukama tata abanjogerako saasira abange mugambe murokore niyongera mugambe essaala ey'okwenenya ey'okabirira katonda ey'okweyambura ekiruyi eyetuukawa katonda teryagiziiza emizimu gy'omu bbanga tegigiziiza egenda ng'eri muliro naye ebyo by'obadde osaba eby'omubiri obwo buwumbi kumi ezo biliyoni lukumi by'obadde osaba ebyo sitaani abiwampa naddala essaala ng'enyogoga nga tonasonyiwa nga wagaana okusonyiwa nga wagaana okutabagana nga wagaana okukakana nga waremera malala ng'otambulira mu bulimpa ng'oli muntafera ng'oli muntageta tata badde muntu wakweraga badde muntu wakwesa mukama sasira tata nyamba
mukabirire katonda mwesigwa katonda sasira tata enaku yampamba amaso gaziba siraba kubo dia kuitamo no mukisogo mubiri weguri siraba ho orwenda kutata orwo kwetama orwo kwechawa byava mukuwarana byava mubutamanya tabantu bange bazikindo orwo kumuro kumanya samanya katonda ebikuru byakora nebyamanyi samanya wenye no tandikira na wama ntanga muzibe na yorwadero tatanzuse tatankaba tatankwegayirira atansasira tatansasira echo chogere mugambe tinsasira abange gamba katonda nsasira obutali mutukiri bwange tata entambura zange tata wakati mukanisa mbade mwenzi bade mutu wakwenda tatansasira bade mutu wakufera amagata paza shagata ramagata paza shagata kenda masonga wenenya kenda masonga mkabirira kenda masonga msaba wari waria waria kaongezi karero wari kuredio wari waria uririza esara za fazikiriza ama mememe menye setaji gayenga ememe menye setaji gayenga tata menye se tata nsika kanyi tata nene nya urlobu tari mchukiriva urlobu taba na mkisagu amo yomukama tata mkama kwega hiride bade na gambaro agatanga nyakutuka jori monse yomoyo ayi mukama nga naziba amaso ama tugange nabwo yogera nga siurira lobo empira nga sitegeira katagwa gwamparo omubige ya nyambaza geyambula genda maso mugambe mukama tata byona byemba de nyamba denzina tata mbade ndota nga nyamba denzina ekiroto ninchivunura nchichabwavu tata mbade ndota mukama tata nga ninya mububi tata chitange nga bwenkora bwene basemo ayi mukama tata odwarero mukama nkwega yiride agamba rugona gastani omusajja itibwa kabona singa yali Zakaria yali ayamba de byambare byeko yareta sitano kwato mukisagwe yali tasobora gukwatako yali tasobora guraba pipe gamba mu Isaya 16 munare mwe rongose ebikorwa bya bibya mwe bife maso gange tate ebikorwa bya bibya fe bibade bisimye masogo omulimba bwa fe bubade bubera masogo tate bironso bya fe bibi Daudi chafa gamba tebigambo bya kama kange ebironso bya mutima gwange kabisimi bwe masogo tata ne yambula Hero where is the name of my Mugambe mugambe buri cyambaro cyona cyo urira ekikuretero kuzitowererwa ekitaganya kwata kumukisa orotanga wari wakuwa sente na yeno tazituka ko abange mugambe yambura buri gwambaro yambura buri nsina yambura buri gwambaro imira kubigerebyo afukamide sawa yakwambura muri cyambaro monse yo moyo ekitatuganya kugabana mukisa yayavuara kumusaraba obwavu bwa butugaga waze bacho bwa yogera Yesu yayavuara we yaryo mugage nyo na dyo kayavuara ebyambaro bya babi gabana abange babi twara obugaga bwe yakiriza Yuda na butwara yari treasure we ba yagara tugaga ware tete soboka Ramaza Shagata, Ronoriranga Dare Dobosidio, Ababa, Loka Terina Girobio, Emixagino Gina Goverera, Gina Kovaco, Onova Nomx Sam Kampara, Onova Nomx Sironco, Ayaya. Ya ebibara byetakaryo binaba n'omukisa ebibara by'orubutoro binaba n'omukisa abange ekisibo ky'enteso ekisibo ky'embizizo ekisibo ky'enkokoza kinaba n'omukisa yambula ogwambaro gw'okusirana
Sikurira ogwambalo gogukolimo ramakataba ramamamama abanga ari kubyuma nawe yambara yambare chambaro rimakataba za sagata rabababababababa abange ni marambera gwe okusinzira mukama yogete nyimira ku bigere byange echamateka 28 agambe emikisa gino kinagoberera jinakudukako Abange bana furuma mukubori mukutabara okunyagwa mukisago anaba kubiranga makuba musanvu abango badorota gutimba abange ngagudye mbuzizo warota kopura abange ngadya majigo you are blessing omukishago baibe gamba mujob 20 iya miro abaga anamusasa mangana baibe gamba amasimwenda 15 ndi kusimba musi omutuye na matariza kusimbura omugambe mukama wariwe mizimu ejansimbura mukisa jangwa bamaka promotion yange teyavayo abana bange basirwara embaga yange yagana gwari mukisa kuva jori wayogera nange wampe nyumba wariwe yachiremera rabanyimirida nyambara manyi nyambara obufuzi nyambara omuliro nyambara entisa ya Katonda mubutukirivu n'obutukuvu umuntu arimo kunyweseba Daudi yagamba nari muto kakano kadiye sirabanga ko omutukirivu ngarekerwaho newakubate esadebye okusabiriza ebyokurya abanga agamba tebibonye obonyo by'omutukirivu byebingi naye mukama murokora mbyona abange nokurokorebwa mukisa olwarera turokora eryebitari eryebisira eryedogo eryemisamu eryemye ekiko ekyaku tuwabwemu ogwokuwangu ogwokuyi nyambara omuliro yita omuliro eryemizimu ekikusiranya ekyebikorimo ebikorimo byekika endagaano zekika ulira omuliro ebisirani bifa ebikorimo n'ebikorigo ebipari waliwo oyo omufu abadde agaba n'omukisago oyimirira waliwo omuntu ali masago nga waliwo ensozi agamba oyo gwenkute ku mukono afukirwako amafuta njemurura amawanga maaso ge wabaddewo amawanga agakuziiswa okuyingira mukisa oyingirayo rumbagana agwa amawanga ekyemisamu ekyemizi ebyebi ezenda agwa gakube kuba sikura bari wabweru baganda banga bari wabweru banyina zabari wabweru ari ku radio wasiranire kata wasiranire Dubai wasiranire Oman wasiranire Rwanda wagenda Kongo nosirana ori Cegegwa ayayayaya ori Masaka ori Chamuriba ayayayaya ori Iganga wasirana yita omuliro ulira omuliro ebisirani biduka emisamba kigenda ebikorigo bikutuka obwavu buteka omuliro gwita ayaya weguri
Waguri Abango Gagawa Fendaba Wika Abanga Santas of Fendaba Sita Amukisa Wafe Mubian Simbi Mubiok Tuki Amukatona Amukisa Goku Wereza Ayayayayaya Amukisa Gwe Mirempe Kuba Kuba Abanga Kuba Abanga Kuba Abanga Kuba Abanga Kuba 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 Emizimu Je Chika Echikujamu Kisa Jikube Jikube Jocho Mriro Jikume Komriro Jitiro Mriro Murinyan Yayasu Mpito Mriro Eria Yaguita Eribana Biba Bayari Abari basiranya abantu nange nguhita ebyemizimu ejo bikorimo ejo bwavu rima gata baza shagata Kuba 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 Rima Pa I command in Jesus' name Spirit of poverty Omoyo go bravo Ya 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 Omoyo go rejection Ogo kuchaibwa Ogo kwerabirwa Ogo kufirizwa Ogo kuremererwa Ogo bwenzi Pa Himira kubigerebyo katonda te yatonda mwavu yatonda adamu namuteka mu rusuko ngarwe toro rwemiga sitani na jamu gobamo sitani na bituramo tugenda goba buri muzima ogwatura mukisagwa you ready wanika mikono jogamba mukama warwe mizima warwe misamba warwe rubare warwe mizimu jachika abachozi ne mandwa ebyatura mukisa gwange ngabwe chawandikiba vudi akiriza anago bange mizimu muri nya ya Yesu goba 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 jabwa jak Eja turamo bibia eja turampa eja turambara eja turamba jigobe jigenda jiva otukirire ori mukisa ogomoyo ogomubiri kuja goba goba ari mutakabyo Ari mu nyumba yotakusasura renti apeduka dio eminya emese emsota abafu okwerabirwa goba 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 muri nyali ya Yesu jigoba ngoduka ebibyo bimfaya abimfamu abimfamu muri nyali ya Yesu Kwata mchifuwa cho. Kwata mchifuwa cho. Katono ya tasusula mbatu. Tako lina koma mwabala nabalika. Buliewa deyo. Aganti ya masoga kama gata ambula tambula wana wali. Okwela gabo wali ya wamanyi. Eliaba baine mitime jitu kilide. Oyino okulaba ku maanyi ga Mukama olwaleero. Gamba yi Mukama.
omukisa ogw'omwoyo mbadde sikufaako ate nga ndi mwoyo sitaani n'aleeta ekikolimo mu mwoyo gwange naye ayi mukama nga tonnansumulula bikolimo by'ebweru sooka onzigyeko ekikolimo ky'omwoyo byebirowoozo ebibi kaakati bifulumye yesu abifulumye kati obatera ebirowoozo ebyobusungu ebyobutasonyiwa ebyobukyayi ekyo kikolimo ky'amaanyo unrighteousness is a curse obutali butuukivu wadde mutima gwe kikolimo ky'amaanyi walemu okusonyiwa omuntu oba yakulyansa amaanyi oba yakukola ki walemu okumusonyiwa mukama akikunaazeemu ennaku okweraliikirira stress depression ekyo kikolimo omwoyo gwo guba gukwatiddwa mu kikolimo waliwo omuntu omaze ennaku nga teweebaka olw'ebirowoozo ebingi ebikutimbaganye oyagala okuva mu mabanja naye ennaku ekuyodde wajja bwereere ku nsi oliddayo bwiriire sooka ofune emirembe munnange sooka ofune emirembe mukama akwambaza emirembe olwaleero first overlook sooka osusa amaaso ebizibu by'olina ebweru sooka ofe ku mwoyo gwo obadde munafu mu mwoyo kasita obeere omunafu kikolimo sitaani oba omaze omuwa ekifo wagenda okutuula ogwo omuzimu ogw'obunafu gufuluma mukama akwambaza omukisa gw'amaanyi akwambaza omukisa gw'emirembe akwambaza omukisa gw'obutuukirivu guyingira munda mu gwe gwe yayambaza Ibulayimu n'amugamba nti nyweza omukisa atugambye ffe twatemebwa ku lwazi Ibulayimu tunyweze obutuukirivu amalala gabadde gasigadde mu bulamu bwo oyagala nnyo bakulabe oyagala nnyo okumanyika awo ojja kulemesa omukono gwa mukama katonda asimbire kuli abamalala abawombeefu balabye omukisa ekyo ekizimu ekibale kikuleetera okwagala okumanyika okwagala okulabibwa mukama akikkulamu kubanga amanyi nti ne bwanaakuwa ebintu ojja kugoba layini yakwagala kumanyika okole amalala obeerenga buzya o Jesus Lord tunaze mukama akwambaza omukisa ogw'omwoyo guyingira kaakati omwoyo obuwombeefu ye mukisa omunene nnyo agamba abawere balina omukisa abawombeefu abo bagenda kulaba katonda weewombeeko olwana ogenda kulaba katonda mukwano gwange o Jesus Lord Jesus Lord gamba ayi mukama olwaleero nfuluma n'omukisa ogw'okuwonyesebwa buli ndwadde ebadde ku bulamu bwange oba ya ddogo oba ya kika oba yava magombe ŋŋenda kuwonyesebwa olwaleero ku lw'endagaano ey'omusaayi gwe yesu banika emikono kyo waliwo omuntu owulidde obujulizi buli omukyala yawonyezebwa olubuto yazimbanga olubuto n'owulira ng'okwatiddwako amafuta ne gakkwata naawe kennyini ekugamba kaakati owonyezebwa kaakati endwadde ye ebadde ekulemeddeko kebere ya kansa kebere ya mugongo kebere ya kisiriimu kebere ya ki Jesus yes waliwo asumulwa kati waliwo asumulwa kuba mu ndwadde omukisa gw'okuwonyezebwa gutambula yatula endwadde yatula endwadde yo waliwo omukisa gw'okuwonyezebwa gutambula osobola n'okukwatawo omukono gwawe wakuluma kwatawo wakuluma oba mutwe oba lubuto oba mugongo everywhere waliwo amafuta waliwo amafuta waliwo amafuta Jesus abasuma bali ebweru muyingire tusabire abantu bano
waliwo okutambula okwamaanyi ag'omwoyo omutukuvu olwaleero. Waliwo okutambula kw'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Yatula ogambe Mukama gwampadde omukisa ogw'omwoyo. Mukama omukisa ogw'ebweru gweguli kaakati buli ndwadde. Waliwo awonyezebwa instantly kati. Ojja kuddayo mu ddwaliro nga tebalina kalwadde ke balaba. Waliwo awonyezebwa instantly katika nyini. Yesu gwe yatwala endwadde zaffe zonna. Yesu gwe yawangula amagombe n'okufa. Waliwo okuwonyezebwa kwoleta eri abaana bo. Waliwo okuwonyezebwa kwoleta eri abaana bo. Jesus. Toleka ndwadde yonna. Endwadde ekulemeddeko kibeera kikolimo. Mukama akikuggyako. Mukama akikuggyako. Oyo omufu gw'obadde oloota akusibyeko endwadde, Mukama amukwambulako, amukuggyako. Fuluma mu linnya lya Yesu. Loose. Yes. Gamba Mukama. Ayi Mukama. Buli ddogo lyonna lyebandoga lyebampongamu obutawasa, obutafumbirwa, obutafuna mulimu, okwavuwala, okulemererwa, olwaleero ku lw'omusaayi gwo likutuka, livaawo. Yes. Jesus. Oh, la mama. Waliwo asubula. Waliwo asubulwa kaakati. Eddogo lifuluma. Bakufumbisa emizimu. Jikuta. Bakubaka empaleyo. Mujjawo yakuloga. Tambula amafuta weegali. Yes, Katonda akuggyako eddogo eryo kaakati. Eddogo ly'ekikolimu ekyo ekibala kikomerera. Baakusalako enviiri ng'oli mwana muto, baakusalako enjala ng'oli mwana muto, bakusiraanye obulw'amagezi oleme kusoma, baakubbako empaleyo, baagiziika ku malaalo, baakutwalako ekifaananyi. Fire! Loose in the name of Jesus. Ali ku radio weweyo Katonda akusumulirayo. Ali ku internet, ali ku Facebook Mukama akusumulirawo. Wadde oli mu rumu yo wekka Mukama akusumulula. Jesus. Abakebezi muke wansi mutuyambe ku bantu bannange. Muyambe ku bantu. Jesus. Waliwo okutambula okw'amaanyi ag'omwoyo omutuku. Waliwo okutambula okw'omwoyo wa Mukama awonye asumulula. Gambayi Mukama. Olwaleero endagaano zonna ez'ewaffe, ez'ekika nzeenenya era nsazaamu n'endagaano ey'omusaayi gwa Yesu mw'emizimu egy'ekika egitambula mu kawuula, mu misota, mu bafu, kalondoozi, temukyannako obuyinza namwe ebikolimo eby'ekika, temukyannako obuyinza. Yesu yabitwala era abinzigyako olwaleero. Wanika emikono gyo Mukama akusumulula. Ekikolimo ky'obutakola, eky'obwavu, ekikufaananya ab'ewammwe, ekikolimo ky'obutafumbirwa,
Jesus. Chita obulamubo. Chita obulamubo. Ekisajja kyakawula. Ekibadde kikusibye. Ekyegatta naawe ekiro. Chokebwa omuliro kati chokebwa omuliro. Musajja gw'omusambo ogwagaana okuwasa ogwo ogwegatta naawe ekiro Mukama agukulako. Mukyala gwe eddogo lye baakuloga bakudibye eri omwami we Mukama alikwambula olwaleero. Oh Jesus Lord. Yatula buli kikolimo kyonna ekibala kiremedde kulamuka. Tosuwa mafuta ga leero mukwano gwa. Yatula buli mbeera yonna. Yatula buli mbeera yonna olwaleero. Oh Jesus. Waliwo okutambula kw'amaanyi ag'omwoyo mutukuvu olwaleero. Waliwo okutambula amaanyi ag'omwoyo mutukuvu gwe wetambuddemu olwaleero. Kale lumba emisimu egyo gyebadde gikutawaanya lumba egy'abafu kalondoozi egikuzaayo ewammwe egyo emisota lumba yes, girumbe egyo emizimu gy'ekika egigira mu nte emisota nga tegikubo gyanenga gigobera kuba gikube abanga gikwata omuliro ogwo mwoyo gw'obwavu ogw'obutafumbirwa ogw'okulemererwa oraba omuliro hita omuliro hita Yesu omwoyo omutu yoca rumba gukomeka omuliro gugwa ogwambura amaanyi n'obufunzi ogusindikirwe yesu ekyo ekyabafu amaro gogo na gakube omuzimu gw'obwavu ogutuura mu ngalo gukube ogw'okucayibwa gwampure maanyi n'obufunzi ogurute ogwoca omuliro mu linnya lya yesu kale wanika emikono kyo omukisa gwa Ibulayimu guka eri obulamu kaakati teri n'omu abadde wano mu kifo kiro agenda kuddayo nga bw'abadde gamba Yesu gwe yatwala ebikolimo byange n'ofuuka ekikolimo ku lwange onyambaza omukisa ogwa Ibulayimu kubanga ndi mu kika kyo ekya Ibulayimu omukisa gw'okuganja omukisa gw'okulaakulana omukisa mu ngalo zange omukisa ogw'amagezi n'okutegeera n'okuyiiya omukisa onzigulirewo enzigi kati yambala omwoyo ono agenda okukikola njagala owulira amafuta amapya agagenda okugwa ku bulamu bwo. You are no longer yourself. Nga tokyali gwe waliwo omwoyo akuyingiddemu kati waliwo omwoyo akuyingiddemu gw'olinawe wakoma amaanyi go galina we gakoma ne waliwo akuyingiramu kakati atalina waakoma gwe baadde bakusibira sitaani abadde akuziyiza ne waliwo ataziyizibwa akuyingiramu kakati Mukama nangira omukisa gwa Ibulayimu omukisa gwa Isaaka eri abaana bano olunaku lwaleero waleme okubaawo n'omukama afikka ku mulundi guno kitange omukisa gw'okuwonyezebwa omukisa gw'okuganja abagenda okusaba emirimu agenda okukola intavyu ne bwenaabanga abakoza intavyu bali mutwalo naye Mukama abaana bwe bagenda okubeera shortlisted be bagenda okubeera bamukwaba bagenda okufuna emirimu ayi Mukama omukisa gw'okukulaakulana kitange waleme okuba bwasigala wansi bonna bafuuka omutwe waleme okubaawo abeera omukira bonna babeera omutwe ayi Mukama banaabeeranga n'omukisa nga bafuluma ogenda ebweru okukola
barabanga n'omukisa nga bayingira, barabanga n'omukisa nga bagenze mu mawanga ag'ebweru, banalabiranga y'omukisa, banalabanga n'omukisa nga bakomawo, banalabanga n'omukisa. Siza Katonda omwavu, siza Mukama omwebaza, musiza omwebaza Mukama, mukubire enkalulu n'engalo, engalo ez'amaanyi, engalo ez'amaanyi. Haleluya. Kale Mukama kulembere toyiwa mafuta ate noddira akagoyo, nyweza kyofunye olwaleero essaawa yonna Mukama Katonda akubako kyotosubirangako.